Fellow citizens, following the sequence of events, Uganda seems to be at political crossroads. I'm not a servant of anybody. Madam, I know the law. As such, Alternative Digitalk brings you the Interface Show with retired Colonel Dr. Kiza Besuje. Let's keep on the same page on Alternative Digitalk, As he gives you the alternatives on the transition question, rule of law, human rights and freedom, youth inclusion in governance, economic stagnation, as he confirms. I'll be always here Saturday from 10 a.m. in the morning. Be there. Don't miss the live discussion on the Alternative Uganda, Digitalk TV Facebook pages, and the Alternative Uganda YouTube channel. The Alternative Digitalk. Real issues, real talk. Eddakiika ziri 8 ze zaakayita ku ssaawa emu ey'akawungezi enkwaniriza nnyo ku program The Voltage gano nno gaba masannyalaze gennyini buli lunaku olwokutaano eba ssaawa emu ey'akawungezi ate okutuukira ddala ku ssaawa 3 ez'ekiro. Nze Omumbejja Luwedde Lilian okubanga ate ngikutuusaako era nga olunaku olwaleero tugenda kuba twogera ku nsonga ate munange ez'enjawulo. Ekibuga Kampala mubaddemu emigozo bano muyitirivu ku nsonga z'abakolera ku makubo oba ku nguudo z'ekibuga Kampala, ab'omu butale, aba bodaboda n'ebirala bingi nnyo ate ebigwamuko weeryo. So tugenda kuba tukuba tooki mu nsonga ezo ate abakulu b'endimu mu studios bagenda kuba batubuulira ki ekyetaagisa okuba nga kikolebwa okutereeza embeera eno. Nkutegeeza nti tuli butereevu ku peegi yaffe eya The Alternative Uganda awamu ne Digitalk TV ku Facebook gye mikutu kw'osobola okuba nga otufunira so nga ate YouTube channel yaffe nayo eri The Alternative Uganda. So munange kyetukusaba genda subscribing ku YouTube channel yaffe ate osobole okuba nga otegera programs endala ze tulina na biki bye tukola bingi nnyo. So munange gendayo yiteyo osobole okuba nga ate omanya ebisinga ku bino byenkugambye oba ebikira munange ku byensobodde okuba nga njogerako. Mu studios olunaku olwaleero negatiddwako abakulu ab'enjawulo. Nina munnakibiina kya National Unity Platform tubadde tumaze ebbanga nga tetuma okubako birozo naye olunaku olwaleero munange atwegasseeko so agenda kuba atubuulira gy'abulidde byonna biki ebibadde bingi nnyo nno munnaye bituuseewo naye nga tetusobodde kubanga tubeera naye olwaleero waali nnyo omukulu Alex Rovans Lwanyaga yamaze dde okuba nga atwegattako okuva mu kibiina ekya National Unity Platform kuno nno kwogatta munna FDC omwami Robert Mayanja Wels naye ate yamaze dde okuba nga atwegattako mu studios mwali nnyo anekanekanye mu kakkala k'ekibiina so munnange kiragira ddala ekibiina mwava okwo nno kwogatta munna NRM omwami Otebe Robert Prince Totoman yagenda kuba atwegattako mu dakiika ntono nnyo so nga bwe tukikola abakulu bagenda kuba nga batulamusaako butereevu nnyo ate programu yaffe ey'olunaku olwaleero etambulirawo nga bwe tukuba tooki mu nsonga nga bwe nzikutegeezezza era tugenda kutandikira n'okuyisaayisa mu bikoze amawulire munnange mu ggwanga lino lyennyininyini erya Uganda. Wiiki eno bingi ebikoze amawulire so abakulu bagenda kuba nga batuyisayisamu mpolampola. Kansooke ntandike ne munnakibiina kya National Unity Platform omukulu Alex. Lamusa kuba tulaba era obagalize n'omwaka omulungi. Neyanze
one soko kwetonda eri abatugoberera ti ebbanga limbadde mbuze mbadde mukitiwera mbadde Kampala era tulina entondo eggwanga lyonaye kwade kusanga okumene however mbadde nsigala mbowerera nga bigenda maaso baganda bange misize ekimala naye ekiseera ndowooza ndi musanyufu okuddamu okusinkana ate nate tuddemu okuwa ebirowoozo byaffe eri emirama egibazikuweereddwa nyongera okukulisa abo Katonda bye yasobola okuteekako akasubi ne tuyita mu mwaka ogutali nagwo mwangu nate twongera okusaba Katonda ne guno agutuyiseemu wadde nga gutandikidde ku sipiidi ekika ekya waggulu emiggo emisambagere emigere empi na buli kimu ebitandise okulaga omwaka naye nga tuli naddala kati abali political side ebitwali twabimanyira bitandise okulengera mu family side signs eziraga nti buli mwali frustrated kimu bibiri nga mpi kimu bibiri kujjayo audio naye ndowooza tugenda kubanga tubyogeraku kaseera akalala empi zayingiddeku badde tukyatenda kabaluwa kasale naye empi zitufuuse empi so kati ebyo ndowooza ebimu ku biyinza okubanga biraga nti omwaka tegujja kuba mwangu wadde twagusabira nga tugutandika naye tuli wamalirivu nti akufumbira ey'omuntu ey'ebigere akufumbira ey'omutwe mufumbira yabigere mwenkanya evumbe oza tuli bamalirivu nti Katonda nga atongedde otuwa obulamu tusaba tujja kwongera okuba abagattako okugwanga lino nyongera nange okwebaza n'okwebaza baganda bange okwewaayo okubanga tugatta ku ebirowoozo byonna ne bibanga bitambulira wamu ffe twali tuggalawo omwaka ndoze essaala gye twasaba yalagira ddala nti tugenda kukwatagana ate era nga tuli kimu ku ebyo kyekigenderera ekyaddala bali ebintu by'omuntu okwewandiikira kaboni n'abanga wandiikisa mu katabo kana nayesigazaako kaboni ate n'afulumya ekiwandiiko ebyo biraka bimufuebyo nemusajja omukulu naye zezo mission ezisobola okubeerawo so bingi naye bwoba obitunula biba birina ebigendererwa kati ate bwobiwa attention ova mangu nga ne January tannabakuba ng'abazadde tuli beeralikivu bwe tugenda amasomero bagenda okutandika tutandisa okulya ge bamenya naye byonna biba bikulaga nti tulina okuba abamalirivu nti ebigenda okukolebwa bigenda kuba bimenya emitima naye tulina okuba ready. Tusanyuse nnyo okubanga otwegaseeko kanyanirize mwami Mayanja Robert naye alamuse kuba tulaba abatulaba akawungezi k'olwaleero mbalamusiza nnyo mbebaza emirimu yonna gye mukozeeko manyi omuntu omu yaga nti n'okubeera obubeezi mu Uganda nga oli mulamu n'ozuukuka n'ozibya n'ozuukuka mulimu tusaana okucelebratinga abatiitiizi balinnya ennyonyi ne bagenda e Dubai ne bamaliriza nga ebibumbe ebiwoowoolo n'ebirayo nababuli bajjeemu so ane mbeebaza bagenze kunoonya kyakulya njagala okwebaza bannakibiina ba FDC abali betubadde nabo mu musomo olwaleero ku offices zaffe ku City House ndowooza kati ekipate gye tulaga erabayo era bannayuganda nange ngenda kukkatiriza ebigambo bya muganda wange Rovans nti ku mulundi guno it's not going to be business as usual si bwe kigenda okuba nga bwe tuzze tukimanyi mwe abatabira mu Uganda noffe bannayuganda ngambye nti ku mulundi guno it's not going to be business as usual era neebaza abakulembeze baffe olw'okwolesebwa olulungi baga nti anaatambula olugendo lwa kilomita mutwalo atambula ne siteepu emuffe twasimbulira mu kusaba era ebisigadde bitwanguyira ono yawandiika bukiro kitwala omunaku bumwokya tetugenda kuwugulwa tukyebuuza miliyoni 10 eza $. Zigula zitya ekyererezi naye ng'ate bajeti ya KCC buli obuwumbi 3 mmeka asaba ne banyaba nesimya kubeerawa. Tusanyuse nnyo okubanga otwegaseeko tujja kumulongulako ku nsonga ezo gye bujjako awo maaso naye kannamuse mwami Otebe naye ate era abuuze ne kuba tulaba tutambulira awo olunaku lwaleero. Abatuwuliriza mbalamusizaako mwebale okubanga mutugoberera neebaza Mukama olw'ekirabo ky'obulamu kyatuwadde ddala mu guno omwaka 2022 kwakatandika 2023 sorry mukulu Rovans sanyisa okulaba ssebo ebbanga libadde ddene era nga tukusuwa ssebo
nange nja kusooka okwegattako wiiki ewedde saali wano nawe nalikoko nga tulina byetugezaako okuteekateeka okulaba nti omukolo gwa jjo ogwabadde ku kisaawe kya Bati Valley guba mulungi nga gwabadde eggulo. Twabadde ku Bati Valley awo nga tugezaako kulonkinga kampeni yaffe jjajja tova ku kkubo oba ku main nolwensonga nti so wiiki ewedde twali bizaawo nti ndiko organizing committee e Kampala kati nga tugezaako kulaba nga tukikwasaganya naye leero weetuli bannakampala mbalamusa mwatulaze omukwano omanyi bulijjo kyenalabye waliwo bannaffe abagamba NRM eteekamu abantu sente ne basoma ne bajjawa ne bajjawa naye twagambye katukikole kati wadde muntu 100 batugambe n'ebyokulya temutuwa n'ebyokunywa ffe katujje tulokinga ekintu kyaffe jjajja teva ku main ekyomukisa omulungi ne guno asanyusizza mukulu Mayanja nti baana gye babaddeko ku State House nabo nga bateekateeka ekyabwe ekyo kirungi nnyo naye baagala kusabirwa nnyo kubanga nti waliwo sayidi eri mubarovanizi babayimiriza ate ne bamuwembo basuulawo tawulo kale kwegamba ate ngeri ffe tunyweza nti tuva ku main kale kwegamba omwaka guno gujja tuwomera bagaza program ennungi n'okutugoberera tugenda okutandikira mwami Otebe ngenda tikuba ntandika naawe okudde sayidi eno otuyisizeeko mu wiiki obutya bwetambudde wiiki ebaddemu amawulire mangi nesobola okunokola oli awo ku sayidi y'ebyenjigiriza gundi ebibuuzo byamaze okugololwa ebya P7 ne senior 4 era ndowooza wiiki ejja ebya P7 bigenda fuluma ndowooza nga ku Lwokuna awo tusuubira tubiyinza okufuluma oluvannyuma lwa chairman wa UNEB Mr. Odong bagenda kulaba minisita bamubriefing ekiriwo then after 2 days bayokole kibayifulumye then za wiiki eddako ne senior 4 bakole ki then A-level bataasa okubimaka mpola mpola so wiiki bwete byakomekeza ku side y'ebyenjigiriza then twalabye nga gundi ekintu ky'okusensalinga gundi namugaso kyagenda mu maaso yadde nga nange wano kyanemye okutegeera bamusensalinga over what ate kati otunula ate si kyebamunonyeza bagamba nti ate yakola ki yayise olugayo mu gundi mu parliament nga institution ate eri bakugamba n'obukiiko bwa parliament ati ewo otunulira batugamba kira ate bino bamusensalinga kirala bagamba ettaka ly'enaggulu ate ebyandibadde ogundi omulamu omutuufu naye ate okutuuka mu parliament ate boogera biki naye ate naye bimusobera ebyatandika ate si bibiri kati wewunya parliament yaffe naye katulire binakomekeza kati nawe olufusenga luyimba olulonkinga parliament lwelonkinga kati lugendera awo kirala twalaba gundi mu parliament mwenyini omwo obukiiko obw'enjawulo bwayitiddwa okulaba nga budefendinga gundi budget zaabwo kubanga tuli mugundi bageza okulaba nga bakola budget eya 2023-2024 obukiiko obw'enjawulo bazine budefendinga nga bufeesinga gundi committee ya parliament eyo ekola ekakasazi budget ezo tazabyeko eyo ekirala ndowooza wiiki eno ndowooza neggulu eryakuta abantu omubabiri gundi babodaboda babakutte nnyo mu kibuga omwo nga balina bye babyetaza ndowooza gundi driving licenses ekintu ekyo kifuuse nnyo gundi namulanda ng'amabeere g'embwa bano boogera bino bali boogera bino kannababoda bini tebamanyi ani mutuufu ku nsonga eyo so ndowooza mufunze wiiki yange nagirapinza abitobwento then ebweru w'eggwanga twalaba endowooza Rwanda yazzeemu ndowooza kati kafuuse kaze amanyi kafiira ku mugumba ndowooza kaze akabi era ndowooza omukulu yazzeemu n'agamba nti booda ya DRC kagigale yagambye takyagala gundi bye yayise bafujja okuddamu okuyingira ewuwe ndowooza ate yagigadde so ndowooza nawe kafuuse kaze then era wetugendako era nga tukyali bunaayira wennyini ne president wa America bakyamunoonyerezaako alina ebintu byadduka nabyo mu ofiisi nga talina kugenda nayo abina okubeera mu akayevu y'eggwanga so naye kati ayinza okuba nga ayingidde mu byafaayo okulaba nti president wa America asoose okunoonyereza nga atudde mu ntebe ofundafundako Trump ti ye yamala kukola ki yamala kuvaako oleka atandika okumunoonyerezaako so ndowooza wiiki enjira pinza apo bwentya
Okay, neyanziza mwami Mayanja akamansikira nkaweerezeewo mu dakiika ntono nnyo. Mayinza nagamba nti mu Uganda kizibu okulondawo amawulire n'agatali. Uganda nsi yabikwa. Muba mukyatenda embaata okumira omuti gw'essebbuuni. Muba mulya mwente ewalampye kalina. Bye tulimu mu Uganda. Ate nga mu Uganda bitegeke. Naye nze sitole esinza okunkwatako ye sitole ya mwami Gashumba ne muwala we era nakati ekyalanda. Kumanya sitole y'amaanyi ffe tetwategedde na byabadde Baati Valley twabitegedde. Bw'owuliriza Gashumba ng'olowooza okuva ku gye bivudde Gashumba byabadde akola oyinza okumulamula. Naye oba ate ng'oli muzadde nga nze ng'olina abaana bawala 3 ottamuko ku bigere. Naye kitegeeza ki ku national level lwaki story because nange we nasooka birala nga bino bye bya bulijjo. Naye bw'owuliriza obulumi bwa Gashumba osobola okutegeera how deep a failed state Uganda is. Bikwataganira we bibiri. What is the first unit of a state? It's a family. Kati bw'oba otuuse ku level ng'omwana ow'obuwala ayanukula kitaawe bw'atyo. Mbulira ddala namuganza anagenda mu kakiiko ka parliament okwewozaako. No, let us be realistic. Does she have the moral obligation? Does she have ayina n'ensonyi ogamba nti you see nebino tubirabye. Oli yasinkana omulamuzi n'ambuza naye gwatudde awo ambuza bino byonna wali ludda wanga ffe tulwana mwe mutule mwezi ttebe. It starts from the family. Omukyalo omulala yawandiika mu kitabo kye abantu bano Katonda amanyi bakozesa ebinaga nti okumanya omwami wange oyo omuzibu newe twafiirwa nga taata wange afudde mu bulombolombo bwaffe ffe bamusunda mata bw'ofiirwa bakukubagiza naki nabyanzi ebyaffe byajja bikalu yaganywera mu kkubo mwana omuto oyo. Kakati olwaleero bw'otunuulira nti kilomita y'oluguudo emu emalawo akawumbi kalamba naye nga tekola myaka 10 weewuunya ani amnywa amata ng'ebukoddomi. So nasoose ne ntunuulira story ne ndowooza it is the normal social media pundit discussions. Naye oli yaŋŋambe wait a minute, this is family. Era for the first time Gashumba teyabadde political at all. Wawulidde obulumi bwa taata n'agamba nakwata ssente zange ne neerekereza omwana ne mutwala wensuubira nti we wasinga obulungi abeere influenced abeere shaped mbu yabeere wanjawulo mu nsi embi. Baaba wete yamanya nti bakonyi basebo ne banyaba batulaba kusobolwa leero mutusonyiwa okusekera mu bintu eby'ennaku weebiti. Omusajja ye yalowooza nti omwana we agenda kusomera mu bagagga abeere mu bagagga atambulire mu nsi eyo. Teyamanya nti nno tosobola kukola ki. Abafirika balina olugero olugamba that it takes a community to raise a child. Taata oyo akanyiri asoma nnyo ebitabo era alina kye yatugamba kyabadde asomako. Naye kino lunyiriri teyalusomaako that it takes a community. Era kituleetera ffe ng'abazadde okwongerwa okussaayo omwoyo bannabyabufuzi nga byogera because bannabyabufuzi be bashapinga community. Community eyo gye bashapinga abaana baffe betwagala ng'awava erinnyo mwe bakulira era ne bazimba social networks around themselves. Taata nga bwanyirira kasajja ko nkagala kalungi naye kagenda otunuulira ng'omwana azze ne mwana munne ebipale biyeno wansi amatu galimu ebyuma nnyindo erimu ekintu enviiri nange nagamba naye bannange. So naluwuliriza nnyo obulumi bwa Gashumba naye nga ndowooza ku Uganda. Nze story yange esinza okunkolera amawulire ebyanamuganza ne parliament nze nga nze sibigoberera. Computer misuse. No. President Museveni at the right moment because who is the master of all this conflict? Who is the master? Era afaanana ng'oli yawandiisa akapapula yakuddemu terutambula ne bu short hand notebook yayuzizaamu akapapula obusungu bumutta n'awandiika ebigambo ebizibu ennyo naye eggwanga ne tutadisikasinga
genesis ya transaction zino netubera excited ku kigambo kimu, I am withdrawing my political support until you apologize. We did not even interrogate at what point in Lukwago's political career was the political support rendered. Okiwulira? Naye nze ngaffe ababitunuulira wali gonja wakalira twagala tuli basanyufu era ndowooza weekend ejja tulina endiga enjeru gye tugenda okuwokya ku kitebe najja nankumbi olwa Saalo ng'Erias Lukwago bwe yali yeeyita engabo y'abannakampala nga tetukitegeera naye we yakutta awali ebbwa kati ekibuga kikola ki kipalsinga nayanziza mwami Mayanja mwami Lwanyaga akazindaano kaweerezeewo mu dakiika ntono nnyo tuyite mu wiiki era ddala omwaka gwakyuse luli obadde otandikire nayinza okuba nga oyagadde kuddiza abaawamba entebe oyagala obaddiza akazindaano bye baba basooka anti ayafuga si anti bateŋŋamba nti adde yerabidde nti nkiikirira gavumenti yawangula anyway kyonna ekibadde mu wiiki mubye nsinza okuba nga nfunamu mpiikinze nnyo ku audio ya mukulu Kashumba ku side ey'omuzadde nene ku side ey'omuntu ayina oba obuvunaanyizibwa bweyeewa obw'enjawulo nga si bubwe bwe yabadde eddoboozi bw'oliwulira gye likoma n'alaga yatuuka ne mu covid okugobesa omusirikale that was a massive eyali azze okusuppressinga olukiiko olwali lugenda okukubirwa omwana we Robert kikolebwa oti eyali ateeka ebikolo mu nkola ebiragiro by'omukulembeze ku covid naye ye natuuka okukozesa obusobozi bwe kasimu busimu n'omukozi oyo omusirikale n'agobwa ku budde buno omusirikale oyo ayinza okuba gy'ali zennaku gy'ayitamu kubanga yagobwa nga yali akola omulimu ogwamuweebwa kati weekanga bwekanzinga bosi wo RPC oba DPC agambye please genda dda nkugobye kuba nkukyusizza naye nga tomanya ani yakuleetedde kugoba naye nga obadde okola mulimu ogwakuweebwa kati bw'obigatta otunuulira omuntu okuba nga afaayo nnyo owaafu n'ekirungi omulala akifiirwe kyenagamba oli nti wano mu ggwanga tugenda kufuna embeera watufunye embeera nti omuntu obulamu bwo n'okusanyukako takyabulaba ng'ekigasa ekikulu nti ye ne famire ye efunye kyeyagala so nga kyandibadde ffenna tutambulidde tutya ki awamu kubanga omusirikale oyo ennaku gye muyinako yagobwanga naye ayinza okuba yali azza okukola omulimu omutuufu ekyo nno nkifuna nti ng'omuzadde yalwana okuba nti omwana we asaksidinge mu kyali ategese naye embooka awo teyavuga ku opposition yalina okuvuga era kwayo gwe balina okuba nga bakwata nga bajjawo si musirikale gwe yandigobeddwa ono gwe baali bayimiriza yandibadde akubwa ekyo ekikulaga tulina ki enjawulo kiri kyayogera ekyabavandiimwe ati ekyo nze ngumusalira ti ulala wabaddangamu okwogera ajjukiranga netteeka niwadde baaligiwo eryansereko yandibadde kati simanyi yandibadde asiibwa kabadde kawaayiri of course byali asinga okwagalamu bye bino nga tonakufulumya ka odi yako wandibadde omaze simanyi kubuuza Kashumba nkafulumye nkole biki byazidde mu nnaku leero mu kikwewuunyisa ino bali mu wiiki y'emu teeka kawaayiri bakasazaamu ate oli naafulumya ka odi what a coincidence ekyokulala ndowooza of course keezaala keekomberera naye ate era endiga ezaala ndiga endiga ezaala ndiga emiyaayo gizaala miyaayo kati werowooza kati engabi yegenda okuzaala entulume so obuzadde bitera omufaanana bibeeramu mu byana kubanga beyazaala balina okufaanana kati bwakujja nagamba nti gwe yazaalamu gwatajjukira naye ye mwana we gwe yazaala yoyo yaliwo Ebola of course wanda sagala kuleta gulire erya Kashumba ndaba bananyiniso ya Snapchat batunyigidde bote jojepula Snapchat ekintu ekirala kitone nnyo ndowooza Ebola free naye Ebola yabula okuva ziri ensi ez'enjawulo ezatuma ssente nga gavumenti nezigala zigenda zitekamu energy cases zalekeraawo Ebola naawona bino tetubikakasa kati era singa sente zajja ne Kampala yali atandise okutuuka era bakozesako kuna 1/2 ezo sente 50% anti zalina kuyita mu energy singa zayita mu gavumenti ne mu Kampala obera yandituuka no Ebola mu Kampala yatuuka anti yatuuka naye nga tumugoba bugobi nga mugobi sachi n'omulyako mbu yamufunye werabidde enzige
so wera bidenzigeze batwalya ekirungi ebola yatuuse naawona nga tatuleseeko nnyo bisago oba teyabaddeyo oba teyaliyo ddala oba yaliyo oba teyaliyo ekikulu nti gye baggala emmotoka zaayitangamu ate naye nga baggale ate nga zigenda wala analangirira nti gunde ensi eri gunde epidemic firi oba anti kati eyalangira si eyayogera nga ggalawo yatuma mulala ate nayakomawo n'ogwokubirawo nenzikiriza nti amaanyi getuyinza okukulangirira so mu byonna okubanga tuli ebola kati naye maama yanguzi fenna okubanga tuli ebola free naye nga yava Congo n'ayitire Kasanda ntegeera kiŋŋamba ku budde obwo waaliwo amasasi agali gatandise okuvuga nga bakuba DF Samuel eyo ebola olwo ng'ayingira so byonna bw'obigattagatta nga tebyali byangu yes mu bbanga lyerimu ndowooza ndabuliddeko mu parliament mutandise okubaamu debate ya budget ya trillion 58 naye ku zo 25 za kusasula interest trillion 25 za kusasula interest si principal na interest trillion 25 kankuweereze comment eno bw'onoba omaliriza ensonga kati nga kitegeeza budget erinnya kubanga evudde kwa 8 egenze kwa 58 erinnya nebigenda okubanga tusasulira ebigendo girinnyisa yes sife kufunamu wabula kulabirira bye twewola ne tutatega bye byakola n'abasasulwa nga tutageera mirimu gye batukolera kwanza sandifunye buzibu omuntu omusasula emyaka gyana singa byakola bigenda kumala emyaka 4 ng'afudde ntegeera kiŋŋamba omuntu sente zaatwala olwaleero ng'azirya singa byazikolerera bisobola okutambuza eggwanga lino emyaka 4 nga yafa naye gye tumusasudde emyaka 4 naye byakoleredde ebyo bye tulowooza nti tumusasudde emyaka 5 waliba atuvuddeko biba tekyasobola kubeerawo toyinza kuzimba flyover nga ogitaddemu sente gye bagitaddemu yagiggulawo nga 221 ayagala kuddamu gitongoza ogimaliriza mu 226 naye ng'eva ku former queens we neekoma ekatwe nti flyover bagigulawo mako gujja mu maachi ebyo byoyogera tusibe eyatandika yatugamba egenda kumala omwaka gumu kati ze kijje kunze newe nakijja oli mandwa eyogera ku mutwe naye nga si gwe mutuufu njogerera byoli kubanga baali bagenda okugulawo paaka bagamba balinze omuntu ogwo yabajja agiggulawo yamala omwaka mulamba yagigulawo ate yajja naye lwakitolaba nti katolimba kyekugaa nti yamala omwaka mulamba nga sinzigulewo nga balinda ye najja nagigulawo ate yajja ate lwaki bagigulawo tugende maaso mwami yali kali kazito akamuteebwako so mu byonna kamuteka kukulaga nti budget gye tugendako ya 2023 omwaka ogw'empi trillion 5 etuuka yeyo projections so far zibali mu kulaga 58 era ekyansanyudde nti ominisita wa Kampala 58 ebaddeko ebadde ya 8 mukama sebo tubadde ku 40 something katugeze ku 48 trillion kabera okigulawo tubadde ku 40 something tubadde ku 48 47 katugeze ku 48 tubadde ku 48 tugenze ku 58 ekisoboka naawe nkugambye kebera mu projections naye mu byonna minisita wa Kampala kyofa togabye byagenze mu committee nga presenting eya Kampala naye yiye ngeya minisita yafute bilioni 3 namwe afuluma dayo obitereeze otulwereze ekintu ekitegeerekeka kwa tuenza kubanga ku 3.9 gojjeko ebisatu nkaaga gojjeko ezo 3 nojazo body defending nenga totuwadde na priorities zogenda kugoberera nafuma bwe ngatandika okweyogeza bwate tebabitegedde ate tebakoze biki so nga kitegeeza byonna ne bituli mu kufumba n'okupanga tetuli so determined nti bigenda kuyamba omuntu ono wa bulijjo so ebyo byankutteko nnyo okugoba ka minisita ndowooza namuganza agenda okuvaawo n'aliwo bonna bagenda kuba bafaanagana kati ne bwe tuwiwa obudde tebitugasa neyanziza ndowooza tugenda kwatandika okubaganya ebirowoozo ku mulamwa gwaffe ogw'olunaku olwaleero twebuuza ki ekirina okukolebwa kutereeza ate emigozi oba n'egiri mu kibuga Kampala bwe tutuuka ku nsonga z'abakolera ku nguudo wiiki eno nali ndaba amawulire nga bagamba baagala kudda ku nguudo olw'ensonga nti ekitongole ki KCCA kiremeddwa okubafunira ekifo ekituufu obayinza okuba nga bakakalabiza emirimu gyabwe ate nga balina families ez'okulabirirwa balina ez'okulabirira waliwo abantu ate abe balina okuba nga balabirira bano nno
abaali bateekebwa mu Nakivubo Settlement School nga gye bagira oba gye bateekebwa okubanga bagira bakakalabiza emirimu gyabwe naye kiseera kinatera otuuka abaana baddemu okusoma so bano baba beetaaga ekifo we banaakolera boda nayo ensonga zezimu kakati ekikwekweta ekiriwo kyakukwata ba boda batalina permit naye nga gye buvuddeko waliwo ekikwekweta ekyakolebwa kuba boda nga babakwata abatalina bisaanyizo bimala omuli reflector jackets n'ebirala bingi nnyo bwe tudda ate kubakola mu butale obwa abali mu butale abakatale k'owino basaba government at least eteekewo etteeka eribakkiriza okuba nga beerondera abakulembeze baabwe munnaye bano basobole okuba nga bakola ne gavumenti okukola ku nsonga zaabwe ezibaluma naye nga kinajjukirwa nti gye buvuddeko gavumenti yasalawo okweddiza obutale buno bonna okubanga be babuddukanya naye nga munnaye bano bo basaba ensonga yaabwe netunulemu basobole okuba nga be beerondera abakulembeze ababa n'abakiikirira era bakolaganira wamu ne gavumenti okukwata ku nsonga zaabwe endala tulina n'ensonga endala Lord Mayor yavaayo okugikoonako gye buvuddeko munnayo okuddaabiriza enguudo mu kibuga Kampala bw'otunuulira enguudo ezimu mu biseera bino mu biseera ng'enkuba etonnye enguudo ezimu ziba tezisobola ate kuyitibwamu naye nga munnange omuloodi munnaye yayogera ku nsonga eno nti enguudo ezimu zisaasaanyizibwako ssente mpitirivu nnyo n'ebirala bingi nnyo ebibaddewo mu kibuga Kampala naye twebuuza buzibu buva ku bukulembeze buzibu buva luddawa era kiki ekyetaaga okuba nga kikolebwa okutereeza ate ensonga zino zonna ngenda kubanga tugenda kuba tuzikubaganyako ebirowoozo ne bannange bwe tuli mu studios okutuukira ddala ku ssaawa 3 ez'ekiro eky'olunaku luno olwaleero so beera kitundutundu ku programu eno ng'ogenda butereevu ku page yaffe ya Alternative Uganda mu comment section wenkusaba oteeka endowoozayo ngenda kuba nga ngisoma nga program tetunaba kubanga togiwunzika kakati ngenda kuba ntandika naawe mwami Alex anti luli wangambye natandikidde eri kakati tutambula bwe tutyo mpola nawe okkiriza muwambe okkiriza nawe wambibwe Alex no kakati tugenda kuba tutandikira wowe ku nsonga zino neyanza mumbejja njagala okujjukiza oba ffenna twejjukanye Kampala yali ki Kampala yali atenakufuuka authority it was just KCC Kampala City Council nga balina bye baakolanga nga beemalirira nga balina bye baakolanga nga okudda obutown clerk nga yabeera financial controller so baakolanga ebintu nga basobola okuba nga tebagangiddwa oba nga tebastopingiddwa mukono guno gwe waggulu ennyo bagifuula authority endowooza mu 2010 act nefuna obukulembeze obuli directive oba obudirectinga biki ebirina okuba nga bikolebwa so ndowooza omukulu ng'akyayina akyetegeerera waliwo yali ku mukolo ogumu n'agamba nti Lukwago atambuza bikumbi amanyo yagajjamu nga kitegeeza nti wadde waali netalina kyasobola kusalawo okuteeka ebyenjawulo byandibadde biyamba Kampala okugenda mu maaso eyo gye twatandikira okutandika okufuna obuzibu bwe tuzze tufuna ebbanga eri yonna libadde tufuna nti power centers bwe zaagaziwa ne zibeera ennyingi ng'owadde ono avudde mu meeya afuuse Lord Mayor naye ng'ali ceremoniyo wadde ayisizza budget talina wadde amatabi ge gali agazandibadde nga division tezitegeera wadde budget gye zikozesa okuimplementinga n'okuteeka mu nkola abantu we babeera wandibadde wakolebwa watya wandibadde walabika watya nga ne bwe gaba amataala olitongoza obutongoza balinda idi omukyalo yatandika n'amaanyi ndowooza yali Jennifer nga gwe balina era okulinda okugamba nti wadde ettaala twalitongozza naye olw'okuba oli ceremony olina okulinda technical wing eryoka ejje tutongoze ebintu ebyo so ndowooza olw'okuba power centers zibeera ennyingi olwaleero nga Lord Mayor wadde alondeddwa abantu emitwalo oba omukaaga oba 12 naye ate alina okulinda ono ali appointed simanyi badiscussinge ate bateeke ekintu mu nkola katugenda okumaliriza nga politics wonna waali kubanga nono akola appointment naye azikola la politics mukulu kyofa wadde ayogera nnyo naye alina akozesa gali amaanyi kubanga yampointinga alina politics kwayagala nzanye mu kibuga n'abalonda Lord Mayor Lukwago nabo balina kye bamusuubiramu bakola politically
kati power centers ezo zireese obuzibu ebbanga lyonna wadde bazze baamendinga act eyo bakamala okugyamendinga naye era terina tegeza amendment ziyambye kuwa direction how Kampala wesobola okuba nga eri governed. Njagala okuwa ekyokulabirako baadde baagala okugyamu sipiika w'elubaga obuyinza oba obwesige naye baatuse gundi attorney general n'atuuka n'agamba nti mu act eyo eya Kampala teri defining a process sipiika basobola mujjamu buyinza baddeyo bagi amending naye nga yakava mu parliament okwamendinga kyokka nga the same act gye bakozesa nga bagoba ani Lukwago kiba kitegeeza bwe babadde bagendera okusasula basipiika ne bazzaayo act yemu mu parliament bamendinge just how the speakers can be paid kiba kitegeeza act yennyini ereeta obuzibu obwo divisions teri clear bwesobola kugamba obukulembeze n'abo ababeera mu Kampala okufuna emirembe. Kampala ali mu miliyoni abeera mu miliyoni nnyo olunaku naye nga miliyoni emu n'ekitundu for example esulamu ebbiri n'ekitundu ziyitamu zijja nezibakola emirimu gyabwe ne baddayo nezitranzactinga neziddayo neziyitamu nezigenda wakisoni kati wandibadde osuubira nti zinebbiri n'ekitundu singa zijja nezibaako nekyezeegomba mu Kampala nezigamba tusobodde tutya okujja ne tweyongera twandibadde tulina osanga more income oba more visibility naye ebyo byonna tuganya bipulaninga kubanga okwatagana kuno kuganya power centers. Ekyokubiri Kampala bamutambuliza nnyo ku directives than laws. Direction oli bwawa directive ndi kati encha katale tulina kakola kino ne kalina okuvaawo kagenda kuvaawo wadde politician oba yandiza nnyo obukulembezebwa omulonde bwajja n'agamba nti no oli yawadde directive kino saagala kigende mu nkola yagasi kati weebuuza ani agenda okuteeka mu nkola this kind of eteeka oba ordinance ebeeteekeddwa mu nkola ng'ate awadde directive ye bw'aba agireeta mu katale kali wansi awa kana kanene ka sawa gani usafi not usafi kana bali ku Dembe wawulira emigozo oba n'ekikabaddemu nga omukyalo oyo akulaga oyo simanyi small ng'akulaga nti ayina entoli z'omuntu z'akolerako gw'otagenda kugamba nti omugikola abamukuuma bamundu kati bw'aba aleeta ebizibu ebiri mu katale ako tali ku political side. Nzijukira bwe yali ayogeranga olwonno ng'awaayo yafeesi n'agamba nti bane basuubira okubanga tulina ssente naye mu katale temuli ssente ebyo kati ng'ebyabyogera naye nga jjukira si mulonde yajja neyeereeta oba wakira kwewangane n'atuulawo n'abeerawo n'atama okuwa directives nti enkya mugenda kukola kino kyamugenda kukola kino. So ebisinza okuleeta obuzibu njagala okubuulira tulina obukulembeze bwa power centers zino genda okumenyera tulina minister cabinet minister wa Kampala tulina state minister owa Kampala tulina road mayor owa Kampala tulina executive director owa Kampala bonna balina ba deputies and they are all consuming at the same time bonna bagala okudeliver kati bakansala ne badde ukabadde wansi nejjukira bano wadde bali under road mayor tebalina kye basobola kukola without an approval of executive executive director ate n'alinda official communication from omuntu agamba nti Kampala bagintwalako bati ekyo saagala kibe kino kinyagala kibe kati bwabanga kubuuza mukulu Museveni ate agamba nti Kampala baagala kugintwalako n'olwekyo bwe ziba ssente nga zirina ku implementinga kino nze sijja kukikkiriza nga nga Kampala alina biliyoni 3.6 mwe muli State House naye State House ate yeesinga ssente ezigiraninga okusinga State House etaweza abantu mitwalo 5 erina budget ekubisaamu eya Kampala erimu abantu abuwera obukadde obuna emirimu gyeyagala bakoze budget ya biliyoni 7 eri approved so far gye tuwulira bagamba balina 3.9 kitegeeza n'ekyo kye basaba tebasobola kukifuna kati obasuubira nti ate bagenda kutambuza emirimu ate nga tebafacilitate nze. So ndowooza power centers zino okujjako nga tukkiriza Kampala kikwe twagala era agenda kufaanana atya. Ekyokulala enguudo bwe nga zigenda okukolebwa nga tezaavudde ku ssente za wano nga neewole tugenda sasula mbanga ddene ate ng'emisolo ffe tugenda ogisasula mwe mwewoza mutandisa okuzanyira mu kandolindoli ffe agenda okusasula mwagala twogere ki enguudo zonna nga zitongozebwa naye gwe nga walubyeko biliyoni z'oyagala okulubbako ffe nga tuffe tugenda okusasula ffe abagenda okusasula omusolo oyagala twogere ki politically otandise na sapotage na blackmail enguudo nga zigenda okutongozebwa ng'ogamba weewo wali obuzibu nti twagala Kampala ki
bwabanga alina strategic plan tujaprovingidde ku level ki kubanga wandiwadoga nti kale political will eya Museveni weeri agamba nti yagala Kampala abeere bwati olwo ng'ayita mu ED mu minisita Kyofa Togabye mu Haji mu Kabanda naye bonna bakulaga nti balina kye baagala okulwana mpolampola nga bayita ne mu ba RCC bonna so ebyo nange obigatta bye bisinza okuleeta obuzibu kyensembayo nakyo ye dishonest mu bantu bennyini batugamba nti bakulembera Kampala toyinza kungamba nti gwe Kyofa otegeera nnyo okuwandiisa ennamba y'ababodaboda okusinga political person kyova olaba bwe twali tugenda mu December awo ne bagala bali mu kuwandiisa ababodaboda ne bawandiisaako 2,000 naye nga bali basuubira okuwandiisa emitwalo 3 bwe bawandiisaako 2,000 ekyo ne kigaana ne bakiteeka wansi ziri sente aba 2,000 bazitutte emitwalo 6 ze miliyoni 12 bazitwala zo nekakubikako bababbye bababbye bazitutte gyoli bazibaterekedde of course bazibbye kati bagenze ku kirala bagenze ku pamiti bakwata bodaboda bwasasula emitwalo 10 wadde tafunye pamiti bagimuddiza then kyekigendererwa ekimwe kugamba wotoka n'ogamba nti ebeera project nti kati batuuka okutuza abaana baali banoonyeza Christmas yali bodaboda kati banoonyeza kuza abaana masomero era bodaboda kubanga yo wa bodaboda agattawo mangu talinga ono wadduuka bw'oligala takola wa bodaboda avako ono n'anfunayo omutwalo kangunoonye ngenda gukuddiza so nze ndowooza tulina kupulaninga okusinga otulowooza olwaleero bwe kibanga emitwalo egya bodaboda egiri mu Kampala nga simye tebeeyagalidde kuba ku bodaboda tubayiiza tutya okubateeka mu nkola entuufu than okubabbangako ssente naye nga bwe tubbako be ba bulijjo bw'omugyako bodaboda obusungu ne mumukwata ng'agenda yeeyokya bw'omugyako bodaboda obusungu ne mumukwata abba ssimu yo yali covid owaliwo omwana ewakigunde Masaka naye nga yeeyokya kubanga alinga kapens bire mu nnyumba etalina ddirisa awulira nga bwe kimu kiganye eboda bw'owulira system ya boda omwana ajja boda mu bayindi abaleetebwa President Museveni oba abaleetebwa kale ba investor kituufu najjayo boda n'atandika okisasula nga miliyoni 9 mpulira bagenda ogimalayo nga miliyoni 9 naye olw'okuba eri mu gavumenti bwe bagimukwatako yo yagijjayo nga bamukubira essimu nti oyo mute wange ono yagijjayo nga yiwa bulijjo wa miliyoni 12 bagimukwatako ye tebamukubira ssimu ng'ate oli yamugamba yagimuwa nti ngenda kusiba gwe paka nga nfunye bodaboda yange kugamba otunulira embeera gy'olimu nga nazza mu kyalo ne yeebaka asinga naye mu kyalo wajodda ng'owedde ettaka baalitwala kugamba ekibuga kiri messed up just because we are stuck with leaders who are stuck in the 21st century's thinking nga tukutambula tugenda maaso kyengamba abali mu 20th century bakyalowooza nti mu 20 tukyalina mu 21st century tukyali mu byebyo ebyokulaninga nti sowe gyalina kuyita wansi so nga ate we tuli olwaleero ne mu bbanga asobola okuyitamu how do we plan to get there neyanziza nnyo mwami Alex mwami Mayanja nzizewo gino buno obuvuyo oba gino emigozi oba negiri mu kibuga Kampala ekigirese kiki bukulembeze bwe bubulamu oba waliwo ekitali kituufu oba waliwo ekyo kyetubuusa amaaso ate nga totaga okiteekako essira kyetubuusa amaaso kyetugenda okwogerako kiri kimu twali ggwanga ddungi twali bannayuganda abaakulira mu maka nga tusomera masomero amalungi era tugenda ne makanisa amalungi nga batubuulira okubeera abeesimbu ab'amazima era abalumirirwa abantu mwaka gwa 1986 sitaani n'abamuka mu ggulu nakka ku nsi n'atuukira Uganda ebyo byonna variables esatu ye yajja zimunyiiza zimusunguwaza naye yasanga abantu abalina nti Rovans bw'ayogera kubanga amanyi gye bamuzaala mutunuulidde ebbanga kalakita ye ekigambo kye kimmala era nze nkuze nkimanyi nti Rovans fe mukyale waffe nga tulya muwogo naye nga tumuteeka mu kibbo enjala ne bweba ekuluma etya nga bw'ojja okumwegabulako osooka kutegeera atannalya kati olutambi lwakyuka kasita osanga ekibbo gwe lyako gw'osobola asigaddewo muteeke mu nsaawa at least onoosula naye muki ntegeeza ki Lilian omwami Jaberi Bidandisa libamuyitanga owa local government owa decentralization bannayuganda tetuddangamu kutunuulira bigambo ebyo bibiri application yabyo mu bitabo ne mu practice n'ebigendererwa byabyo lwansonga
nti buli tubyogerako nga abantu batugamba balina abantu be batutegekera nga balinga bana abasajja bawulira batunda esigiri ya mutwalo kantu baba bakalikodinga ko olukulaba esigiri ya mutwalo kati waliwo basigiri ya mutwalo ka mugo tanye ebyenkulakulana baabo we nosaasira banna Kampala nze natandika okujja e Kampala nga neereeta ekibuga kino kyo mu butuufu kyali bwe kityo naye ate oluvannyuma lw'emyaka gyonna kyandibadde tekiri wano okikola ki wekiri naye obuzibu bwajja nti ffe bwe twayagala nnyo abaatununula ne tuyimba obuyimba ku ssomero nti baawaayo obulamu bwabwe begeraageranya ne Yesu Kristo mwana wa Katonda omu yekka bw'ati gwe yatuwa n'atajjaawo sitaani naye n'awaayo omwana alina okumanya abalungi n'ababi fine Museveni ne NRM bayogera decentralization okukwata obuyinza. Decentralization kitegeeza ki? Nti yadde tulina unitary system, tulina central government, naye ebitundu districts nga Kampala zinaabanga n'obuyinza okuŋŋaanya omusolo gwazo, okubeera n'abakulembeze baazo era okwekolera ku bo bye bawulira nti bye bikulu ebibakoze eki ebakwatako. Bwe tutyo ne tuleeta political system efittinga mu decentralization. Tumujabeera ne district chairman, ekibuga tubeera ne ba mayors, bajabeera ne zi council paka wansi. Naye abantu tebakeeranga nkya kubuuza district chairperson akola mulimu ki awali town kiraka. Terala disa akola mulimu ki awali DPS. Kiddayo ku kyama kye NRM ekikusike. Endowooza ya NRM ne power concept yaabwe nyagulula abangi owanirira abatini. Ntegerekeka nyagulula abangi okole ki kyovula basobola okukwata akatale ak'abantu emitwalo 4 n'ekitundu ne bakasimba omuntu omu. Ate bamalanga nedda twakola bubi ne kakati yafiirwa ssente. Yafiirwa ssente basajja balaba ne bamuwa billions 16 296 billion shillings. Bazisimba omuntu atya? Ezo sente zali zisimba akatale. Ako kenjogerako akewa Kisekka. Nina omukisa nina ebbaluwa gye nalabako. Because waliwo ekitundu ekitaazimbibwa. Kibaddeko ekibaati. Nga babuwa abasuubuzi babakubye left right and center nga kale kasita wasigaddewo akawugwiriro ebirala babitutte. Nalabako ebbaluwa ng'eva mu president's office. Eragira executive director wa Kampala. If there are any remaining vendors claiming that market, compensate them off. That land is going to be relocated to other akabanji bakasimba namunigina ye ideology ya NRM. Ntegerekese. Era bino betubadde nga tujja wano nze nabikyusizza balina teeka sente mu agriculture tebajja si kwe kukkiriza kwabwe. Neera tetulina kuba mulanga. Nakugamba ogenda kufulwawo nnyo okulengeza omuzibe enjovu. Okiwulidde? Ojja kuzuuzumba nnyo ng'okaka omuzibe okola ki? Okugamba omusezi ebya Yerusaalemi. Ogamba omusezi mulekerawo okuserosa otoyogenda mu ggulu. Ojja kusula wano. Bannayuganda eddagala lirimu kwe kuddamu okwetegereza abasajja bano. Mulonda Lord Mayor nga musinzira mu kawaayiro power belongs to the people. Ne mumuwa obululu emitwalo 2. Y'omu ku bantu abalina constituency esinga obunene mu Uganda. President ku nsonga ze ye ng'omuntu n'abaleetera appointment ya executive director nga ne credentials ze yazeesaliddewo. Si bannakampala ajja kuweereza bannakampala naye terms of reference si za bannakampala. Ntegerekese? Because bw'otunuulira priorities za government ku Kampala biri bye natandikiddeko obwesimbu biri luddawa nti Kampala yeevaamu omusolo ogumanaginga Uganda
naye mu mateeka ga local government bwe twakuŋŋaanyanga omusolo nga tulina tuula ku mmeeza tugambe tukuŋŋaanyiza emiliyoni zaffe 100 ffe nga Kampala ndese kyakulabirako naye central government twagala kuwaako miliyoni aga gokka ogenda otukolere ku byokwerinda n'ebirala kubanga ffe twagala amasomero era ebiseera ebyo Kampala yalinga esinga mu byenjigiriza simanyi kati twagala obujjanjabi obw'omutindo era twagala ekibuga ekiyonjo nga siwe gyakolwako ne kasasira akolwako basebwe ne banyaba abatulaba ebyo byakoma kasasiro ne bwatumbira n'atuuka kasolya ng'essimu tennagenda wa executive director nti bayoolere kajja kubeerawo tulabye siweji likeges mmeka ezikulukuta omwazi ne guggwako ne tubako omulala. Number 2, mu local government bannakampala ffe twanditute ne tugamba naye ekibuga kino tekikyatumala baabuwe tukizimbe bupya naye tukizimbe bwe tuti so si ki si bwe tuti. Power belongs to the people. Ebyo nabyo tebikyaliwo. Kyova olaba bakwata Nakivubo War Memorial Stadium. Ekyo kyali kirabo. Bali mu mudda abiri. Ekyatuweebwa olw'okwetaba mu Second World War. Naye amateeka agafuga ekibuga gagamba nti historical monuments ebifo ebifaanananga Nakivubo War Memorial Stadium bifugwa Kampala Capital City. Era we binaaba binaakulaakulanyizibwa Kampala City yeneeteekateekanga yeneekuba plan yeneeza approvinga yene identifying a competent developer. Bwe baali bazimba Ham Shopping Mall vis-a-vis ekisaawe Nakivubo Board of Trustee ekulemberwe yalinga ebiseera ebyo okukola Minister wa Kampala kati Misa Kabanda. Batula ne President Museveni nga Kampala temanyi ekisaawe tukimenyi. Board of Trustee erina kukola oversight of the day-to-day affairs naye okukyusa plan okuzimba funding KCCA tebyalinyayo. Bwati gwe ng'olyanga tudde abakulembeze baffe betwalonda bannakyemalira bafaanana ne Museveni era abanyuunyunsi abalina okukkiriza ng'okwaba NRM ze bempita abasezi. Bayamba nti abantu obutategeera muzannyo gwabwe gwammwe ogwa basolooze twegabire. Muteekawo ebimasamasa kwe balina okulobera bitya. Kampala erina bakansala 600. Naye mwami Mayanja. Nawe kitegedde 600 councillors. Mwami Mayanja, tolowooza nti obuzibu buvudde ku bakulembeze abalemeddwa okwegatta okukolera bannayuganda. Oyagala beegatte bafune embuto? Ekyo kibuuzo ogenda kuba okyongerezaako nga tuvudde mu kuwummulamu katono nnyo. Tukyagenda maaso ne program The Voltage era nga tugenda kuba nga tuwummulamu katono nnyo. Bwe tukomawo tweyongera kuba tooki mu nsonga ez'ekibuga Kampala. Biki ebivuddeko obuvuyo era kyekyetaaga okuba nga kikolebwa obuzibu buli ku bakulembeze oba obuzibu bwina we buli we tutannategeera naye ng'ate twetaaga okumanyaawo olw'ensonga kino ky'ekibuga ekikulu ekya Kampala ekya Uganda. Tugenda kuba tubyogerako katono nnyo tukomawo temuvaawo. The Alternative Digitalk. Real issues, real talk. Fellow citizens, following the sequence of events, Uganda seems to be at political crossroads. I'm not a servant of anybody. Madam, I know the law. As such, Alternative Digital brings you the Interface Show with retired Colonel Dr. Kiza Besuje. Let's keep on the same page on Alternative Digitalk, As he gives you the alternatives on the transition question, rule of law, human rights and freedom,
youth inclusion in governance, economic stagnation, as he confirms. I'll be always here Saturday from 10 a.m. in the morning. Be there. Don't miss the live discussion on the Alternative Uganda, Digitalk TV Facebook pages, and the Alternative Uganda YouTube channel. Hello beautiful people, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. Naku zino twajjirwa flat tami. Tukyayambalako ku ngoye obutukwata. Wajja naku body shaming. Speak up. Gendo ba confronting. Obagambe ekyo kyemukola si kirungi. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Digitalk mukwano gwange gwali topic kiji wandiyagadde twogereko. Is it about family? Nga nze tata wange amanyera nkola n'obuvunanyizibwa nyina bungi. Era agezaako n'anyamba yambako yanda. Naye kumukubira kumubuuzaako. Noga mama we bali kunzaala. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Come and visit, call me. Simanyanga I miss you bichi. Especially embeera y'obudde si nnungi. Naye n'omuntu akwagalira mu season yaba takwagala ze nkubuulira. Just be commenting nga topic yona gyandiyagadde twogereko tujja kwa tujogera kwano ku the Alternative Digitalk ku share enganzi the Snap Talk. The Alternative Digitalk. Real issues, real talk. Kulika ejo mukuumulamu okwa the voltage program jogena maaso n'okubanga olabaga bamasannyalaze gennyini buli lwakutaano ssaawa ebeeremu ey'akawungeezi okutuukira ddala ssaawa 3 ez'ekiro nga twogera ku nsonga ez'enjawulo ebiba bigenze mu maaso mu ggwanga Uganda, ensonga z'ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga lino linnyini erya Uganda, ensonga z'eddembe ly'obuntu, ensonga z'abavubuka, ebyenkulaakulana by'eggwanga n'ebirala bingi nnyo ebikwata ku mbeera z'abantu byonna tubyogerako. So buli lwakutaano bw'olaba nga ziweze essaawa mu ey'akawungeezi ng'omanya ate omumbejja luwedde Lilian nagobye edda bumale okubanga programu eno nje kutuusaako mu studios ndi n'abakulu okuli Mwami Rovans Alex Lwanyaga okuva mu National Unity Platform, omwami Robert Mayanja Wels ono n'ava mu kibiina ekya Forum for Democratic Change, okukusa omwami Otebe Robert Prince ayongerako n'erya Total Man ono nno ava mu kibiina ekya National Resistance Movement. Bwe tugenda mu maaso n'okubanga tumulungulula ku nsonga ez'ekibuga Kampala n'ebirala bingi nnyo munaye byotasaanidde kubeera nga osubwa. Ngenda kuddayoko ewa mwami Mayanja katono nnyo naye kansooke ndeetemu mwami Otebe ate naye atubuulire buzibu ki obuleetedde emivuyo gino mu kibuga Kampala okweyongera. Tulaba abakulembeze ono ayogera kino n'oli n'ayogera kiri. Mwami Rovans yayogedde ku nsonga y'okuba nti ekibuga kino kitambulira ku directives. Ekifo ky'okutambulira mu kkubo ettuufu bya directives ono atoye order kino kikolebwe so kiba kirina okukolebwa. Mwami Otebe nzize wuwo. Omwama guno mulungi nnyo era bulijjo ngwesooga lwaki nti Kampala kufaanana ko ne Mwami Mayanja nange nambuuza najja mu Kampala nga n'emyaka 12 ali mu P6. Nze natandika ku mukaaga myaka 6 nga nzija mu kibuga. Kati Kampala tisi mutambuddeko mbaddeko omukulembeze mugundi mu bitundu ebimu ate njogeddeko n'abakulembeze ku madaala ag'enjawulo naye tuza ku mulamwa guno ki ekirina okukolebwa emigozoobano gino okuva mu kibuga so kugenda nga ki ekireeta emigozoobano gino tetusobola kubuusa amaaso nti etteeka lye bakola mu 2010 lifuuka lye bakola biru yali 2010 lifuuka etteeka 2011 etteeka nalyo kyamu. Ekyokubiri Kampala egatta ebintu bisatu
Kampala e capital city ya Uganda. Nga ne Nairobi bweti. Kampala e commercial city ya Uganda. Yeah. Kampala e social city ya Uganda. Lyeriiso lya Uganda we liri. Kakati ndeeta ebireeseemu emibuuzo oba neegyo okubeera. Uganda etteeka Kampala okuba nti yekwatidde mu kimu ye commercial city, capital city, social city, social center. Ekyokusatu nti Kampala ekunganyiza buli omu. Ayagala Kampala. Kantandika ku kyaguno ku kyetteeka. Nti etteeka lye baalikola mu 2010 naleka kasa 2011 Kampala n'ekyuka n'ebeera KCCA. Naye n'okuva eddeeri ng'ekyali KCC, Kampala teyalina njawulo n'olwaliiro. Ekyenjawulo ekiriwo tola population yeeyongeddeko. Nene ebizimbe ebimu bikyuseeko. Ebizimbe weebiri. Enkulaakulana weeri kale ntono. Sinaba kujja ku nkulaakulana kantule nti etteeka eryaliwo nga tuli Kampala eri muloko government. Pure muloko government. Nti Kampala yalina ebizibu byayo n'okutuuka n'olwaliiro tebinanogebwa ddagala. Ekyokulabirako kasasiro. Mbadde zijja ngoberera nga nkola okunoonyereza nti olwaliro Kampala doze kunganya tani ze2,000 eza kasasiro. Naye kesi singa kesi doze eyolako tani 5. Tani meka? 5 byokka ku 12,000. Olukumu 5 atulimu. Atulimu. Yeah. Kitegeeza Kampala tuli obukyafu. Obulwadde bukimu kikoli kyawo. Ategera bulungi. Olwaliro okukaya n'okuli mu Kampala okukayanira ebifo. Ebimu byakolebwa abakulembeze abaasookawo. Nti abantu abamu baatundanga ebifo, baaguzanga abagagga ebifo. Kampala bwalikula onampaawo ku mugabo. Olwaliro gavumenti nebegezaako kugamba nti erina kyeyiza abantu abamufuna mpola. Omugagga ajja nti awo wange njagala ssente weziti. Ogenda okukozesa omugagga yagula kwani? Tiyagula edda kooli gundi. Olwali yagala ssente weziti. Kakati etteeka olw'okukwata abakulembeze baffe nti baluvu. Bonna nga amazingiddwamu abatwala ekibuga Kampala. Teri atamanyi nti etteeka eryo liri controversial. Mu Kampala mulimu obukulembeze obw'enjawulo. Mulimu RCC, mulimu Lord Mayor, mulimu ED, mulimu Minister. Dine councillors. Naye ku bonna abali awo benjogedde mu bracket teri atamanyi nti etteeka eryo liri controversial. Kabero Lord Mayor yaliyo nga bakola etteeka eryo mu parliament. Era n'agamba nti nze agenda okusooka okufuuka Lord Mayor. Ekitiibwa ekyo agenda okitwala. Yali MP ndoza yali yisembe yali ku conference eki. Najja ng'akimanyi kiriwo. Era ennaku zino namwagala. Sio kwati ngenda mu agenedda. Kayalekera okulwanira obuyinza. Yakimanyi nti etteeka terimwa buki? Terimwa buyinza. Natandika okukola ki? Okwogera oba oliawo kyeyandikoze. Wanuze kinandirowoozezza. Etteeka lino bandiraze nti bannabyabufuzi mu buyinza bwabwe butandika n'obukoma wano. Tugize tugane munnabyabufuzi yeetaagisa ku developing ekibuga. Oba wa NRM abasiba ene kasaba nti munnabyabufuzi. Ekyokulabirako nti singa otunuulira gundi ya bodaboda egenda mu maaso okuba planningira enteekateeka ntuufu nnungi nnyo naye tesitayinza kugusibwa nga technocrats balonagane bannabyabufuzi. Funa tukize tugaane omuntu alina ekidduka olina okuba ne driving license gitumanyi nga permit which is okay. Ate tewali permit ya bwereere olina ogenda osome ogifune bagikuwe ebeere renewable. Guluza idea yombi nnungi naye nti olw'okuba nti etteeka terina weriyingiriza munnabyabufuzi ono. Etteeka limugamba balina abo bannabyabufuzi etteeka kese bagamba mukunga abantu okwenyigira mu teekateeka za gavumenti. Etteeka weri bagamba eryo no etteeka kese yakityetuko kwa kati kitwambulira mu Kampala babagamba nti bwe tulaba ekiganye tugenda mu gavumenti tuliko ki ne tuborrowinga n'olwa tugenda ne kese act.
So KCC Act egambe eti bannabyabufuzi obuyinza babugibwako buno bwokugamba nti kati tukwate kino naye bagamba mugende mukole ki mukunga abantu benyigire begenda tunule guno mulimu gwa Lodimaya mu Kampala. Eti Act egamba kibona asobola okugamba buli omu gwekiwa RCC mumanyi kyemugamba Lodimaya mumanyi kansala mumanyi ne idi ne minister bakiwulira era nolwaliro kizibu nnyo okumanya omuntu tyane akulira kibuga Kampala amu bagamba idi amu bagamba Lodimaya amu bagamba naye nga Kampala ekulibwa minister ekulibwa ni minister tubula nti chofa togabya avayo nayogeza amaanyi yeye asoma nti kala kawairo kampo ze boss wa Kampala kakati olwokuba nti naffe faba wagizi ati egamba nti naye tutuleeteka nti etteeka liri controversial etteeka ligamba nti nze minisita zaasinga obuyinza mu Kampala etteeka bwe ligamba ate lyapasinga parliament kakasa nejjukira nti ffe agunde bannabyabufuzi omulonzi wanjiira akalulu nange ndaba nzaasinga wekitegera bulungi katole Act egamba nti lukwagwa ne bakasala banno mugende mukunga abantu benyigire mu nteekateeka za gavumenti mu Kampala naye lukwagwa tasobola kukunga kintu nga chofa ya kirese oba idi bannakampala bakifunemu era ajja kusabotaginga ajje mawulira bagambe kino kifu naye singa naye etteeka libadde limugamba nti wenyigiremu yandigambe naye omanyi tutereezeemu wano. So buli omu kati alwana kubanga eddoboozi olwo nkulaga etteeka erireesa emigozo bano wetwali gwogedde ku kya RCC nti RCC eragaza kudicongestinga ekibuga bantu bagende bano bakole ki ekiwulira abantu bagamba nedda bakole ki basigalewo naye twatwagala okuzimba ekibuga Rwanda gye twegomba olwaleero tezimbiddwa kuteeka tezimbiddwa kuki kuteeka ezimbiddwa ku bukambwe bwa pulezidenti waayo olwaleero Rwanda bw'ogenda n'oyimiza taxi vote nga gwakola excess gwe mwenyini okyaba okola ki togirinnya nga gwabadde akola excess naye Kampala fuuzaamu kawuzi wano ye Kampala gwe tukola ki gwe tuyina era mwami Otebe nakano genda nako Kampala kyekibuga kye twagala okulaba nga kinyirira naye ate ffe nnyini tetubadde basaale mu kubeera na kibuga kino ekinyirira ngenda kujjaawo nga tukoze tutya ngenda kujjaawo awo kakati etteeka we tebirikoze ki kakati tulina okuddayo tukole ki etteeka ntulirivayizinge bannabyabufuzi tubayoko kyobuyinza era onagambye nti bagaze balikolamu amendment mbadde bakujjamu sipiika obuyinza naye nga tewali ki tewali kawairo olaba babateekawo naye nga tewali kawairo kabasasula teri kawairo kabasasula akabalaga basasulwa batya nga bamaze okwamendinga basasulwe ssente yes Act ewedde amendment ewedde naye ate balina ogiweereza wa minisita yalowooze ku ssente ze banaabasasula. Minister is taking now 3 months kana kubaddamu oba na-approving omusaala gwabwe yagenda parliament na-approving ameza wamala okutandaba yagendayo naye nze nakano kakati njagala tu proceeding bwetuti oba osoma Kampala Capital City Authority Act nga gyokwotinga nti obuyinza buweebwa minisita njagala odefining kye bayita authority okusinziira ku act gye nina wano nanti kakati era omale otulage lolo za road mayor okusinziira ku definition ya authority okusinziira kye nina wano Mayanja ojja kudda etandikira ku road Mayanja ojja kudda era authority efugibwa a legislative chi organ of the council of the authority which is headed by the road mayor Mayanja era legislative arm yekola policy Mayanja kyogerako era ekimanyi kiri muteeke naye njagala ogende nga obikula buli omu omulimu gwe ojja kwesanga nti kyogerako kiri mu bigambo naye mu reality kikola ki nze mugamba agenda asoma omulimu gwa RCC ogwa minisita ogwa Lodimaya ne Makasalas so ngamba nti etteeka ki etteeka si ddungi kakati etteeka mulirabye tugende ku kyengambe nti Kampala ye capital city Kampala ye commercial city Kampala ye social good bw'otunulira buli omu alina kyatunda nakyagula ajawa Kampala ati Kampala mwe muli akatale k'eggwanga kakulu Kampala mwe muli Nakasero Kampala mwe muli wali Wandegeya buli omu ajja muno kati nosanga nga buli omu akola ki neleeta congestion ne traffic kakati oyagala okulambula Buguni museum eri Kampala tuze mu social good
naye twandibadde tukola tutya nze lumu nali njogerako ne wa board ne parliament erimu ne parliament bukimu ekimuno kati waliwo government kyeri mukola ate nange kyempakanya bali mu kuzimba gundi ekitebe gundi ministry bagana jaloketinga wamu ndozo bagana kuteeka nirabiddemu yana bagana kukozingayo jamu mubaka omwaga parliament tujije mu kibuga Kampala tujitwale walala tukolenga South Africa balina capital city yayo balina commercial cities ate balina parliament kibuga parliament jokola ki jogisanga katwala ndu urbanization buli omwana onya urbanization weri adukira Kampala okusooka so tutule Kampala siguni titekyuka Bible tebagikola munongo tusobola kama nedda tujje ku capital city tujitwale nakasongola kwa nagambe busa mja kama njine yagalize wa Felicia bajikwate bukolokolo bajitwalewa enakasongola tukabati katuso ya Uganda tujisaka teriwa enakasongola Kampala sigala ngeri commercial city obulala gundi Burundi bakyuse ekibuga kyabwe bakyusa ndoza myaka bakagumwe mabega ndali somesa abana ne bampe ekibuga ekyagundi ekyabujumbura embagamba bakyusize ekibuga kati ndoza bagita kitega something like that kati capital city nafe tukope ko tulabe kati ebizu bya Kampala kuba kati wano kutu okufuna gwe kyagalya no Kampala yabikenga boyagala ojja kutulugunya abantu either ngoyise muteeka obanga toyise muteeka omjala Jennifer Msisi yali agezezzaako era bamuvuma bubi nnyo yasebula bamuvuma bubi nnyo omanyi bwe yagenda Jennifer Msisi kituufu Jennifer yalekulira yenga ye why pressure eri mu Kampala nze mama wange yatajja nko mu kibuga naye yali akikyala gamba Kampala erimu abantu bangi katumya funa musanajja na Jennifer mwali twali tutambula nemulako step nagamba Robert mbadde nkulaba kwa kati abantu batono nengenda ko ne side zegunze kalaje yo munda twali mutusunga tunyamu ne mugana ne mugamba naye wakimanyi Jennifer olwalewe yesemba mu Kampala tafuna dinaka lukamu nagamba nakugambye Jennifer so kubera namba 2 mu kibuga kuba alongose ekibuga abantu kati bakedde mu kibuga abantu bakoze batya waliwo abantu era batakiriza mu nkole ati kye kugamba so tulina kulatanga gamba kiki kisobola kati olwalewe wa boda kituufu omujja mu kibuga nagenda kukolerawa baga stage 15 plus na ulya gundi deputy ED ngayogera achiulira hakati bano kana batekawa isoka munabya bufuzi bayida wo kino kachogere nayafuza gamba waboda tava mu Kampala kwa mulonzi we ababoda abakufuna byafuzi bebaleta ababoda mu kibuga kati wakati bakolagana nabo olwala jole luzira jowesimba gwa abantu labula binga bazze nobagamba bana civic education etandise nayenze nga Mayanja eyali n'okukiika ku lukiiko nze ntutta obudde okutegeera lwaki buli lunaku mu constituency mwe nali njagala okwesimbawo wamerukawo boda stage empya era ng'omukulembeze nina proposals in that line kakati olwaleero kasasirono twandigambe tutya kasiro muyitirivu twantene tugamba nedda zino companies zetuwa okufanya kasasiro mu bantu yabajamu 15 nali vice chairman ekisanje kyaka balikuwa ndi ba chairman bana bazze akati baita company ajja chairman abasindika mu office ya vice na wakati bano bagenda kusoma kasasiro 15 mutwalo 13 kasasiro sobolo kumukola ki bagala yete kali gamba simosanga bakusanga iwa kasasiro mu mwala obangu omoja bakupenalizinga achiulira ekimo kusanga otembeye bitu bakola ki bakupenalizinga bade koti ame mujije wano step all mujipwa na batwaje ne bankanda bade omulodi bansiba achiulira akati ngaba abantu basasula sente eche kintu kiremeza okusasira mu kibuga oluso mutaida na sente zasula kasasiro okitegere kakati namuwa mwana omukwata n'omusiba twandikire tutya nendoza bye biyinza okuyambako okutereeza nedda solution yino ngenda kuba kukomawo ewo katono nnyo tuwe solution ku nsonga eyo njagala kukomawo ewo mwami Alex tunasobola okutuuka ku kirooto kyaffe ekyokubeera ne smart city Kampala smart city neyanze era nsaba kino kigende ku record ekigambo wali kiri the voltage the voltage nsaba nga tumaze okufuna governor Bank of Uganda governor mukulu Otebe
mujja mu mpeera y'omutwalo nga tufunye governor kubanga the voltage tugenda girinemi nga tugiyite the voltage phase 2023 kwa tukwataganye katandise okusuggestinga nti Kampala yandibadde afaanagana nga Cape Town ya South Africa atandise okukkiriza nti between olwaleero mu myaka 40 omukulembeze y'omu capital city tena kyeyongeddeko naye nga oli tumusindika agenda namba y'abantu yeeyongeddeko mu kibuga gradual development not planned development ngami nenga tumaze okufuna governor kwa tugenda mu mutwalo omusedde kuyayo katutanze okwatagana era tuli the voltage phase 2023 abasatu fena tukwatagana for the first time kubanga kitegeeza our outcry or our cries as tagged always iva toyinza kubanga oyine etteeka nga the framers balikola kubanga teligenda kuwa bukulembeze ku capital city ligenda kuleeta ntalo kitegeeza ekibuga spirit y'okkulaakulanya ekibuga teriiwo ekibuga kyoyagala okubanga kyo capitalizingirako kiwenyumirizaamu ate kiwakolera etteeka eririgiruzaayuza ekyandibadde kikolebwa Capitawuni gyayogeddeko nabadde ngisomako ng'eraga yagoberera ebintu nga 3 oba 4 yagoberera democracy negoberera political governance negoberera economic governance negoberera corporate governance tereko efuna kye bayita social economic development kati fe wano tetulina ku ebyo tetulinaako na kimu kwame nabiri mu kwagamaya ku democracy mu Kampala tomuwuliramu bw'ogenda ku political governance teriimu kubanga teri structured nti Kampala yandibadde ateekebwateekebwa bwati olaba wano Claude Mayor bagamba he's the political head but will be answerable to the authority and the minister then wa wagenda okusalirawo ekiri final mu authority is the head ate naye ayagala abeere n'obuyinza nga yawulirwa but who reports to someone yes Anton, on argument if it was a political ngabo ganti fountain of honor taina ulala gwagenda kugenda kubuuza taina gwalina kunnyonnyola yes ekiri approved in his council would be final so naye kati kitegeeza ono ta approving ne bwa approving byatebikola but ceremony enjoy I am telling you now that is on the political governance kubanga wateteka weriri ne politically teligenda kuganda ogenda to minister nga budget eganya okuyita je kyayagala mu 7 yamugambye nti tulina kuyisa 360 then when you ask for any increment government banna Kampala tubasoloza omusolo mungi nolwekyo budget mugisitulebere ya billioni 7 tusobole okukola ku nsonga zaabwe olinga gamba tekisoboka nga minister budget vote gye twakuwadde ya billioni 3.9. So what do you then do ngato reporting eri council ye kusuubira nti gwe nga ffe bakansala abakiikira amagombola atanga these are what requirements and the priorities we twagala okuteeka ssente bwe tuzibalabalamu ffenna okusinza kuba ministry representation constituency representation tusuubira eri eyagala zino eri eyagala kino bwe tunaba tuzifunye tulina tugenda kukola naye tolowooza nti balina okuteeka buli mukulembeze kakati owa Kampala alina okubaako wateeka ka pride ke ne bakolaganira wamu okukolera bannakampala of course politically wali bakulonda gire emitwalo 2 gyagala ogiwe ekyenjawulo okubali abavuddeyo kye badde bawa naye hata ye appointing omuntu amuwa ne terms of engagement bwe bwogenda okwegenginga naye at what level era singa kyofa amala nakwatagana n'omukulu wa Lord Mayor ne babanga bakwatagana bwe bati terms of engagement zigenda kuba zikyuse ku director eyamutuma so nga tebandi badde ga tukwatagane bw'owulira omuntu nga spirit gy'ayogereramu nga Minister of State kyofa togabinga oyadde yasome gwogambye nti adde yasome nga yakoze whistleblowing ogamba nti wadde sente zigenda kufuluma ezigenda okukola enguudo naye overrating and costing is too much in the same duplication and everything nolwekyo munaga nti olina kyogenda kubanga ofuna kakati n'abikuwa ate gwe omugamba adde yasome nakitegeeza yeekubidde endulu kati gweyagala asirike kwegamba gwate gwe nga gwoli political side kale go representing the central government because mu local government setup mayor lwe lujegere oba ye link between the local government setup ne central government era nga enjawulo yandibaddewo nti adeliveringa extent ki bw'abanga agenda kukolera Kampala city nga mayor yandikikoledde percentage okuba nti bamufiiringa nti ali mu deliveringa ku side ya local government nga kitegeeza alina okugenda asaka ekyalina okubanga agenda okukwatagana ne local government ne central taggwereddeyo naye nga agireetera nti bye bamusaba mu council
bwabitwala mu parliament biddanga babimusabye naye ate bwabijja mu council asooka atabiwa minister n'agenda mu cabinet kwagoyo tumuwa sente otokera ku machale store ate oboddo zimba kiro oyo olaba twamuleka bulesine ontegeera so n'olabikanga budget gyebagala okuyisa gyeba minister n'ekikomawo kibeera kirala ekyandibadde kirina okuba nga kikolebwa is okuba ne smart city okuba to plan smart city tugenda kugifuna nga tukyalina omuntu akeera ku machanga oluguudo lwali lutambula bwe n'atageeza kuba stakeholder nga stakeholder nga council ne balukyusa ne lutandika okuba nga tuluyingira buyingizi mu park nga ate lwandibadde lwe lifulumye emmotoka naye bwe bakeera ne bawulira nga emande balinye ku mitwe lwakyuka kati ne lutandika okuba nga lutuyingira olwagundi olwo eyalukyusa tomanyi naye bagamba nti kyajjanga order from cabinet nti katulina kuba nga luyingiza. The congestion gyolaba yonna nga taxi zifuluma is because tezirina way out. Kampala State Authority egamba eyo gundi yandibadde just terminal. Bali bagamba akatale nawo tugenda gazi yawo n'abagagga bakyayagala tugenda bawaako party yaabwe kafundire eddala. So kuteekerateekera ekibuga ogenda okumaliriza ng'okuteekerateekera ekibuga twetaaga emyaka emirala nga 5 nga bano baate bavuddeeko bwe banavaako emyaka 2-3 tusobola okupulaninga amangu kubanga abaliwo generation kati eriwo tekyalowooleza mu bintu byante nti bw'olangira abantu abangi nga bakuŋŋaanya olowooza lw'ekigenda mu maaso wabeera kavuyo na bulwadde kusaasaana. We can only think tusobola kubeerawo tutya nga million 5 ziyingira mu kibuga ne zivaamu nga zeeyagaliddemu. Leero bakugamba nti ate tusaasaana atusasaanire wantu watali planned. Kampala bw'omutunuulira ng'alina constituency nga Nakawa nga ye wali industrial setup income gye wandibadde osuubira nti bwevaayo bali bandibadde bateredde mu nguudo be bakyali ate obubi. Naye nga kireeta obuzibu ekyo nga gwakuŋŋanya omusolo gwennyini oli mu Nakawa URA oli mu Nakawa nga tosobola gamba nti wadde wenkuba ebigere bwe nti nandibadde enguudo zange zonna nkole kansooke nnwanire wano nze nga stakeholder akuŋŋanya ssente. That wouldn't be. Naye bw'oba mugendako muga nti gwoli wano gw'ekizimbe ekinene tuwa omusolo bwe guti nti nze nguteeka direct mu Central Bank gujja agenda okudda nze sigutegera kukomawo naye ng'afuna excuse. So how do we plan together? Ndowooza ebyobulamu byonna byagozobana kubanga yo olyawuliranga eddwaliro ali planning ali ku central level owali ku government yandibadde ali planning anaga kati lireeta abalwadde million 2 mu mwezi naye million 1 bevudde bweru yo tugiplaningidde tutya egenda kuyitawo ku emergency level tebaagala giplanninga baplanningira ono ave kawaala ontegeera. So the planning should be improved but on reality and honestly nti togenda kuplanninga kubanga owulira ngu yagala kukola politics mukulu Museveni kyakola. So twandibadde nga tukkiriza nti nga Kampala bwakula democratically ye twandibadde tukifocusingako. What do we want to achieve in the next 2 years for this same city called Kampala? Tulifaalinze kuki okuteeka ebintu realistic mu nkola. Bwebanga World Bank yakola survey netuwa ne bwe tulina okukola ku garbage ku sewage project yatwala simanyi billion 2 nga bagikolako etudde wansi emyaka 3 kati tewali agala giteeka mu nkola bwagenza ate sente bazemu African Development Bank. Ekibuga Kampala enkuba bw'etonnya otera okutambula. Actually si mu kibuga wakati wokka naye mu divisions. Naye nga ani akulaga nti yagana okuplanninga nti n'amazzi yagenda ogenda Nakawa ate tuteekawo industry tufulewo industrial park. Mu Nakawa wabeeranga reserve y'amazzi bonna agavanga eno galina we gagendanga ne gakkira mpola mpola mu ttaka. Lubiki ne tutandika mu planningiramu ebyekisiru kadingoli wadde ekizibu ekiri mu ggwanga muno nti political will eggwanga lisesetuka okusinza we baalisaana ne bandyagadde balireke si kyekigendererwa. Ekigendererwa tubaddewo tutyanga emyaka 5 nga fayi bagenda okwogerako mu byafaayo n'ensonga nga zino twalisuubidde bakansala kale bwe baba batudde okubaako eddoboozi. Kansala yamala kwekalakaasa okugula paaka kubanga yali erinze mukulu Museveni agiya baagigula era bwe bamountinga pressure ne babakuba embooko basula mu mukomero okumala weeks 2 ne speaker waako yasulayo kugamba kati okitegeera nti oli mukulembeze wa terina ni muganda naye ate bwebanga authority yayisa resolution egenda oku renovatinga park ate ogamba tate atogigula tumala kulinda gwe. So okitegeera omumbejja so omumbejja Kampala waali ekimuganya okutambula ke katubagiro kalimu ku lw'amaanyi ameemanye ku lwa amaanyi obuvunaanyizibwa
act eno yakolebwa bweganya okudefining. Oba tukomyewo omukyala Jennifer Musisi. Jennifer Musisi ne bwokomyawo abala. Kubanga yalina ku mukono eyamuleeta yagamba singa alina abakyala 10 nandibadde nginzi wali yamugoba ati yamugamba na konti ofaanana abakyala 10. Anti ekyamulekulisa ati yakijjukira nti bamulowoozaako nti y'omu alimu abakyala 10. So at the end of the day, Kampala capital state natana bawadde gendamu authority yandibadde asusseewo singa twamuteeka mu politics oyo ali divide rule confusion. Of course confusion kubanga kati omuntu atalina office yonna gyetumanya officially mu ggwanga bwaga nti nze nteeka ssente mu oyo omuntu fene tumuwa attention n'obudde kikyali mu kugaana okuyita mu Kampala. Is there a budget jatuuza negana okuyita oba tutandika okuwulya nga n'obaluwa abakyala abali mu kwekwana mu parliament otandika okubuteeka attention yamuwandiikidde oyo yamuwandiikidde mwami Alex embeera etereezeddwa etya okuba nti tuachivinga Kampala smart city ng'ekimu ku birooto bye tulina n'okuba nti ekibuga ekikulu eky'eggwanga. Naye Lilian, what is a smart city? Obukulembeze. What is a smart city? Governance muwumbo munene. Nga buli muntu bw'atemako olubimbi lwe n'alukwata n'alusobola n'alwana odduggusa tugenda mu maaso. Ekisinza okuleeta obuzibu abakulembeze abali waggulu central level obutaagala kuwa bali wansi kuzannya mimbi zaabwe. Nti bali baagala bakyezannyire bokka. Baagala bakyezannyire ngeno bakulekayo nga kandolindoli sole bakulekayo nga kagologosa thinking to go again okutekinga burdens next Tuesdays ezabadde zivumiwa central government kubanga singa twakkiriza nti singa twagireka nga tewali meya onalondebwa notekinga bwo twandibadde tugamba central government eganye okukola Kampala kuyina okubanga efuna naye oleseewo abantu bolowooza nti bagenda okudeliver buli batandika ne bagamba nti Kampala tafunye kyalina kufuna nga bagamba lord meya talina kyali mukukola bw'atandika okidemandinga nga bagamba sirika nina directive njalo makusinkana mukulu Museveni alioka akole kino. So honestly speaking Kampala tasanyusa. Kampala ne bamwongera bamwongera sente nga tanaba kufuna direction of governance. Tugenda kusigala nga sente abazinona bazise ekiro mu parliament ne zibbibwa kuba n'abatuli bali mandi. Mwami Otebe ateesezza nti ekibuga ekikulu eky'eggwanga kiremu Kampala viibweko kiri bafune city endala. Buli omu yandibadde naye bakikubako ne mu new vision. Nti kigenda kubeera. Plan yakyo bakikubako. Byakomawa. So mu mbeera yonna tebasobola kuzimba kibuga nakasongola ng'omusolo guli wano kano kazannyo kakuvuba. Mwami Otebe awunzike submission. Embeera yonna Kampala okumutereeza okusukka waali walina okubaawo okukakkana mu mitima gy'abakulembeze politically tufuna direction. Mu governance ya economic governance tufuna nti bwe tubanga tuli mu creating obutale ddala tubutadde mu mitima gy'abantu notateekawo kubuguyaza abantu n'okubuguyaza. Mukulu Museveni n'avaayo n'agamba nti kati kaddiza abantu watuuka mu kaseera ka campaign ate nkazizaayo mu bantu ngajje mu bantu kagamba n'otategeera ddi lwayagala obutale bubeere mu mikono gy'abantu ddi lwayagala bubeere mu individual hands. Kati ebyo bwe tuba twagala okugenda mu maaso bikolebweko tubyogereko bitwebwe mu document eziri clear so zino ekola ku ekyo olwaleero kitwagala okuyitamu enkya bwe tukivaamu ne twerabira nti tulina obuzibu mu maaso. Ensonga y'abantu bo nga bo bannakampala. Ensonga y'abantu bo nga bannakampala of course olw'okuba aleeta buli kika kya muntu buli omu abasuubira ngenze Kampala okufuna ekyenjawulo buli omu abasuubira Kampala we ngenda okufuna omutwalo ogw'enjawulo kubanga mu kyalo nyinza okumala omwezi nga sinagufuna. Abantu bo balina kuteebwawo mitendera we balina kukolera. We were musaze nti Kampala ali mu byonna administrative unity capital business kwanga mpulawo n'abagiyita CBD Central Business District. Yes, Central. Kati bakitegeeza okkiriza nti omwawuhulu yogenda kutundira mu bintu naye wawootadde nti kati gana amakubo gakutambuza bulungi nga tebakubbyeko kintu. Because bw'otandika okwetooloola Katanga ne weetooloola eno mu Kisenyi tolina wolaba ddala it is central business. It is just Katogo business. Okay. Neyanziza nnyo mwami Lwanyaga. Mwami Mayanja yanzize wuwo. Kakati tukomyewo omukyala Jennifer Musisi. Ebintu ebimu binaatereezebwa. Because yali alina ebintu ebimu yabikwasanga omukono ogw'ekyuma netulaba kali ku kibuga ekinyiriddemukko. Mukyala Lilian luwedde ssebo. Kozi byombi gwe biri oba okikola otya. Nze Mayanja nakugamba ndi munnakampala omwawufu. Nze sirinda kulaba story ku TV
ebyo bimuwaanawaana Jennifer Musisinze mbimanyi. Jennifer Musisinga yakalinnya e Kampala omwaka gw'ogusooka bajeti yali ya biliyoni ebikumi ebi. Yamaliriza ayina mmeka. Why? Nzeyo gyendi. Walaba nti zayina kye nzeyo gyendi. Na bino byogera nti abakulembeze beegatte. Baabu w'Ekisaka ne Lord Mayor. Si booga nti balina entalo. Era bw'ogenda ku State Hall waliwo embeera egezaako okubeera eri favorable. Era nze njagala kwawukanamu ku Robert ne mukulu Lwanyaga. Bw'otunuulira Kampala Capital City Authority nga tolina bias, tusobola ogitambuliramu. Because ekola etya ekibuga ekiwa abakola policy n'abazimplementinga n'abakola oversight. Omulimu gwa minister is oversight. Omulimu gwa road mayor ne political wing is to generate policy. Kukola direction y'ekibuga. Era road mayor agezaako n'agamba nti basebo ne bannyabo nze nga road mayor wammwe ekibuga zino ze zandibadde priorities. Naye ng'awuliziganyiza ne structures okuva ku ground. Ekibuga kirimu deliberate sabotage. Ekibuga kino tekitambulira ku mateeka. Kino ekibuga Kasirego nga yagamba mbwe nowo buti. Buli yalwana mu lutalo ayina byatubanja tumusongerawa. Kyofa togabya ayina qualifications ky'okubeera minister wa Kampala. Tabeeranga ko yadde kansala kwerusiwa. Ntegerekese. So ekizibu kya Kampala tekiri kinene, tetwetagana kusenguka. Because by the way, okimanyi nti Kampala yatandikira mu central government. Meya wa Kampala yasooka nga tutegedde omwami Christopher Yiga yali ku appointment. Naye olw'okuba abantu bano balina omululu gwa control. Tekimala. Twongeremuko executive director. Mukulu Rovans, ekisimbu bannakampala okutandika okutegeera because okufuna eddagalo nakusooka kutegeera kiki ky'ojjanjaba. Balina kusooka kutegeera system ya decentralization ne bannanyiniyo ku lupapula ate ebeera T. Okitegedde? Emabegako mu kisanja kiri ekyaggwa Minister Betty Kamyanga akyali Kampala awo yamalira abakansala ebiseera era yali alina olutalo olwali mu kuguluuminga bakansala ku RC3 bakube road mayor mu devolution of power. Ngera yabalaga nti Lukwago yaganidde ki obuyinza bwabwe. Lukwago n'abayita ba mayor ku State Hall. Naye nga Betty Kamyanga meeting z'abakansala ate tazituuza ku State Hall. Batuleyo muzi hoteli naye bwatule n'abafalasira nti nze nga minister ne president yakkiriza bakansala abamu bali mikwano gyange mwami Otebe Robert. Kweru C3 mu division zonna ttaano nze ninamu emikwano. Abaffe twebuuze devolution of power yavudde ku agenda. Newe bamalira ekisanja kiri nga balinga abatuuse ku kukkaanya ngera balina ne issues ze bakkiriza okuzza ku ki emisolo n'obuvunaanyizibwa kyateekebwa mu nkola. Lwaki? Because mindset, the spirit ya central government, especially under President Museveni ne muganda we General Salim Musale, nyaga abaavu ogabirire abagagga bowekoledde. Yensonga lwaki tusobola okubeera n'omukazi azimbye ekizimbe okulinaana mapeera. Ng'ekonomi ekola bubi nnyo nga buli bizinensi ekunamye eyakeedi teyimiridde. Bane bo ssente bazijjawa bakola zezino no. Company zikolapsinze Shoprite zigaddewo. Nanti kati bano Capital Shoppers zigaddewo. Atunda ki? Ayinza okuba ya saving. Ekyewa. Abantu abasevinga ne COVID yabakosa. Naye nakeedi kakyanga bagisima wansi awo. Teyimirirangako. Wakiwulira? So, eddagala bannakampala ffe tulirina. Era mbeebaza bagezezzaako because wabaddewo resistance gwabadde ombuza naye bano balizistinga bannakampala. Because bannakampala tufubye okuga nti mmwe temusobola kutukulembera wano kubanga ebigendererwa byammwe si birungi.
era Otebe abadde anaga nti bulijjo mutusekerera mbwe ab'e Kampala we tuba tubayita tubateera ebiyungula by'ennyama mu baketi omuceere mu buveera t-shirt empya ne tubateekamu n'ekyebiri ebiri mbwe naye olwaleero naye tegwakapchalingiddwa ku mawulire kitegeeza gwa flopinze politics kweraga politics okimye ki ku kamera bino wandi byogeredde eri mu daka room so solution is political because abali in charge of the politics of the city tebalina wiru ekolera abantu baba bagala okuzimba smart city kitegeeza ki what is a smart city where did it come from bakiteesezaawo Kampala Capital City Authority Act bwe tuba nga tugize muno nga tuze bwe tugikwata mu ngalo nga tuli beerufu ekola because erambika laws ani alina obuvunaanyizibwa ku budget ani alina obuvunaanyizibwa ku generatinga policy omulimu gw'aba councillors naye ba councillor bye bateesa babirekawo bisigalawo nagalale ba RCC ne bakola ebyabwe by the way mu act omulimu gwa RCC gwa security kati gwembulira nti border business ya security in nature yokempulire RCC werubaga nga agamba road mayor gwesirika naye nga act egamba nti okuplaninga entambuza y'emirimu mu kibuga mulimu gwa authority okiwulira laws za RCC authority act nezidefininga bulungi ntegerekese naliko mu council mugarale nga bateesa ordinance regulatinga street trade yali etuuse ku second reading because procedurally ekinaakola e Kampala kisooke kiteesebweko ki era ne be kinaakwatako babeere ne input mu nteekateeka eyo era nali mu council nga bayisa market ordinance amendment eyabulire wa minister ntegerekese so waliwo deliberate frustration and sabotage ku nkola entuufu eyayoga etteeka lino B naye liriwa kiringa omubi omweru naye n'akalungi akalirimu waliwo akalinnyamu eggere tuterezeza tutya o Kampala nze kyokutereza nkirekera bannakampala kuba ekyokukola bakimanyi okiwulira njagala kubasongera ku bwawe batannatunula buli wootunula mu Kampala kati Kampala talina ttaka ettaka ly'e Kampala waliwo bamukwata mundu abaali wambeera gwe kati tandika leero mukole investigative journalist mugende munoonye buli woosanga nga ekipande nga kiriko General Museveni maama Yoweri Kaguta Musmanyani ne taata ne mutabani ne General Sale tukuwagala nnyo tukuwagira nnyo ettaka liba libbe eyo liba libbe tambula buli wonoobasanga ng'obuuze ekyapa kyawo liba ttaka lya KCC naye bw'oba oli mubbi obeera ne baaji babbi banno kwe bamanyira nti awe mubbi munnaffe tukuba nduulu okiwulidde so ebizibu bya Kampala bw'oba obitunulira si bizibu nnyo ebyobulamu bya Kampala tebyali bibi naye omanyi we byatufuukira ebibi gavumenti pressure yamulaga emu bwesukka gavumenti nebuuza naye tukoze tutya amazima gani tetwagala zimbira abantu bano ddwaliro ddungi ne bafuna ssente okuva mu banka eri Nigeria eyo oba n'endala erindoza ne African Development Bank looni eyo yali ejjira mu KCC nga KCC erina okupgradinga amalwaliro gaayo egajje ku dispensary egafuule ki bwe gaggwa gavumenti nga yeeyambisa kali nti Kampala kati ali mu central government ne bagabatiza Lifaalo Kawempe division eddwaliro lyayo lye baali balina nga lirina kukola ku bannakawempe okiwulira lyafuuka national Lifaalo kati abakyala bonna mu Uganda abalina embuto Kawempe Kiruddu
yali alina okukola ku Makindye division n'afuuka national referral accident ezibadde ebuyende basanga Kiruddu abapolio ne kwashako basanga ki Kiruddu sente ze twafuna okuyamba Kampala alone government yalaba tekigimalira nega nabino mukole ki ntegerekese government propose yali yakunoonya mulago omulala nga bawunzika ku nsonga mulago omulala gye bagambye okuzimba yeyabali bananyini NRM bwe tusolooza mu batembeyi n'ababodaboda egyo omukaaga egyo agifuna yoli gwe twakompasetinga okweguza akatale mu Mankwetu naye bwalwalwalwalirewa Lubowa neyanziza tegerekese so eddagala lya Kampala bannakampala kusituka kuddamu kunoonya buyinza bwammwe bwe munadda mu act mbi baani abagikola be bano abagigootaanya era bannakampala kuva na leero kati mutandika okwetegereza nti mulina road mayor mulina ye mu police ani abakulira ekibuga RPC Metropolitan Commander oba kibuzabuza KMP ndoza yakola ki mulina road mayor mulina KMP mulina minister mulina na RCC katumulete ne mulina wo omwami oyo atula mu kasisire ku lusozi emutundwe oyo omu bwati bano bonna abateeka mu nkwawa okay era bw'okola nga tokkiriziganyiza naye tokola bw'oba oyagala obisingawo buuza Jennifer Museche amuddu sanga alina omulimu ogusinga obulungi era nga yali akola bulungi nnyo mu kibuga neyanziza nnyo mwami Mayanja waliwo comment ezze njagala kuddako wa mwami Otebe katono nnyo naye kansooka engisoma egamba you have no idea with how Uganda is just unserious with all its plannings. Mayanja, if you didn't know, it's very normal nowadays that KCCA has fully gazetted areas, names like Nakulabye Muchiwunya, which was twisted as Muchiwunya. We have Nakulabye Muchiwunya. Muchiwunya. Nechifuke Chiwunya. We have things like Kasasiro stage, moreover, and KCCA road signpost. We have places like Mochiyaye to mean thugs. Then places like Komonaku, meaning the pop etc. All these are clear symptoms of a failed state, period. Mwami Otebe nzizewo. Kampala ono tumutereezezza tutya. Singa zino kampuni zikuŋŋaanya kasasiro mu bantu ezibajjako ssente bira mu Kasasiro stage kasasiro kyabugagga nnyo Kasasiro stage kyabugagga nnyo tulina ebintu bingi ebiva mu kasasiro era wali osanga abaana nga bakuŋŋaanya obucupa bagenda ne babutunda ne babutunda singa otunuulira abakuŋŋaanya kasasiro mu byalo egye tubeera abantu abo batuuka mu mmotoka ezo baba n'obusawo lumu omukyala naye bannaye lwaki bana batwala kasasiro waffe obukutya babutwala lwaki babutuddiza ne bayiwa muli ate bayiwa kasasiro mu gundi mu mmotoka zaabwe batandika okusengejja atwala ekyuma atwala plasitiki atwala ki ate abantu abo bakola mu mmotoka ebyo ne bagenda ne bamutunda kasi kyeyandikoze yandigambe tukuwa contract okuyonja ekibuga naye kasasiro olina okumugula ku bantu nga so si bantu kumusasulira tekati lirya nina ekisawo kyange kya kasasiro wano kasawo ka sukaali pame emitwalo gyange 2 ogenda kufunamu 5 lirya nina omwana omuto agenda kugenda wansi w'ekitanda ne wa neighbor amugireko amuteeke wano akole ki bamanyi mulimu ssente abasobola okumalawo guntanza kasasiro 15 eziri mu kibuga mu Kampala ebya governance biki olwaleero teteka tulira balibi nize nandi government bano banaffe nga tebananenya president Museveni tinga atwale ekibuga Rovans adabyogerawo nti emyaka 4 musimanyi meka nene mwami kwa yali mu parliament eye 10 naye wano kwewana gamba nzagenda kusoka okubeera omulodi wakiwulira ndaye tenga ye lomeka yakimanya era yakaya n'emiguzi emyaka nga 10 ze mulodi otekate naye asirika amani katacha alina kitalina buyinza mu Kampala ali ceremonial ayino ba ceremonial tabukola kuba ino kujja kwaniriza abagenyi entebe nga batuuse abatwale mu State House kisacho bakikola
Okitegeera kwa ceremony okitegeeza bata sase mikolo awo yano kujja akolechi hayogere mikolo yani budget bajimuwa by the way for your own information ya ceremonies bajimuwa akati abantu ngabo mwabalunje ennyo emula ebizibu ngebyo dikale mwami 7 mubi you people resign don't contest ngamuja mugamba abantu banange betugenda ku stay hall bangulire motoka ebeyi nedda kuba bino kubuzabuza abantu motoka ebeyi bajimuwadde natogamba nti sikola why do you get that nga tokola ate bagamba ne Bible togamba atako itakola kitalienga okiwulira muveyo mukale mugambe bandayoka nti bandayezo kyendabye mu kibuga Kampala maze emyaka 20 nga zero di mayor sina kyenkola apart from getting my style n'okugulira motoka ennungi n'okumpa security awo bali abanana kujja gamba no wala omwami unakoze kino ndoza wale kitakola ki nebo osigaye mu contestinga noja no gamba munyongere kisanje kyala uli mwampa mwebali era mupenge ndeko ogendo tukolere ki kubaze nkuwaka lulu kange ogendo kunkola ekyo kye kudemandinga nera abo jano gamba tibareje mwasindika sina buyinza ate gwo muno komawo wabera ugundi ekitegeeza either gwotubuza oba nayo wegata nabali bogamba nti ababi abasudde Kampala mujisuulire eki mujisuulire wamu na Kampala tebayina kye bayinza kukola nebako kutereza ekibuga kino wabeerawo obukulembeze abalonzi bashuminga nti omuntu gwempadde obuyinza agenda okuntegeerera mu Kampala mulimu ebintu ebiri technical bingi ebirina okukolebwa omuzizi kisayina kukola ebidimandinga oli omukulembeze ne budget zenkwade ekyokulaba kulwaliro nti bannakampala sinti lwasobola okusasulira kasasiro tekisoboka ze lukuli gyempangalira lukuli ali bwati wali abagulu abali wagule n'abagagga era ne waliyo Islam areas omugoteko omungi abantu beeyo baavu taza kwata 15 akoleki asole kasasiro era jamu kunganyiza ekiro siriya nasobe pola obasobe pola akuteke uwo iriya usanga ngo kuteya buli obo oweza bubiri kati akoleki kyekije ngameti kati ekyo kya government abana abakulembeza abalonde naye kirizagana nze muli nkimanyira kituufu abakulembeza abalonde okuvaayo kukaya n'ebyo byonna baba bajje ku munyago baba bajje ku munyago okuvaayo kulekana biki ebyo baba bajje ku munyago bano bakansala okujja okwekasa simanyi bagulewo paaka wale budget ebayisiddwa nga tebabataddeemu Lord Mayor yavuddeyo n'ayogera ku nsonga y'enguudo nti ensente ezisaasanyizibwa ku kuzikola ku kuziddaabiriza ssente empitirivu nnyo very good yakyogedde kirungi yakubye alam kitaasa ekibuga bwe kiba nga simanyi wakyafuddeyo n'akyogera kati ate ng'enguudo zibadde mbi okuva dda kuba Lord Mayor nze mugoberera emyaka 10 gyamaze abadde alwanirira buyinza bange babututte kati kuno avudde n'ayogera point nti enguudo zikoze eki bazisaddeko ssente nnyingi ate meters ntono so wekibanga kyekyo ate nga ne life span nayo ntono bwe kiri kubanga enguudo mu kibuga ekisooka kino kubanga nnungi kubanga n'ekibuga enguudo so ndalabe idi balonchize enguudo kukola enguudo z'omu kibuga embi bazikole naye nga Lord Mayor bamuyite that is kuba kyo kyofa agamba ye Lord Mayor bamuyita tajja mu meeting ze by the way na meeting emwe na witnessinga yalinoza mbamba yanje kundi nakaweyo iwe bagobera gundi ono MP we kawempe eno ona rebombazira gundi Bashir bali bayita buli omu kakati Lord Mayor ne bamugamba nga talabika tofa yaje nagamba otasobola kujja wembeeraze wentu Mayor tasobola kujja era singa mugambe tofa tali yani koze eki so ebintu ebyo nabyo nebyo kati yete kali ngame timanje tekero ulaba buli mo bwairo bukwagerawo kasomezo gamba kitaka ngene kali sikanye simbe kwa Lord Mayor is a political hate utakosa gabaga minister ina veto powers kitategeza nti asobola okukyusa gwe kyokoze eki ne veto powers zirina basis okitegeera what do you veto okitegeera kakati mami yotebera mwesabira wenyine oweredda n'obubaka wenyine obusiibu so ndowooza eteeka lino tulisese tulemuko at least tutwe bano banabyafuze obuki amaanyi mangi at the end of the day nzo omulonzi nkole ki nkuchecking at the end of the day basa ministers nawe ngenda musango kumugamba nti tokoze ABC because si ya mulongo wale twatogera off air wanoni mwamanya sijja byogera kati ngabyebyo kuba kitegeera kakati nti minister bamwechi gundi ono bamuwa obuyinza obw'amaanyi political gundi is a dem gambe naye kati gwe lukwago nakulondo koliki nga tokikoze so therefore we twatwagala Kampala ennungi nga yembagambye tukyuse mu kuteekaawo banafuzi tubaye obuyinza obw'amaanyi
Watulowooza n'okukyusa ekibuga Kampala tukize ewalala n'ebirala ebigwa mu kuweeru tujja kufuna kye bayita smart city, otherwise tukyali obukyafu, tukyali akasasiro, tukyenyiga, tukyekuba enkokola. Buli omu ajja kujja mu Kampala wayagala okukola ki? Okukolera ebintu bye byonna ebirungi, bannabyabufuzi, raale, biki byonna tuli wano mu Kampala. Wabala kubanga mutugoberera, mbagaliza ekiseera ekirungi, ne wiiki ejja nga Mukama atukuumye, tusisinkane Sigadde Otebe Robert, Mabuleza NRM, Totoman Emakindi. Neyanziza nnyo Mwami Otebe n'obubaka bwe tubweyanziza nnyo. Mwami Mayanja mu ddakiika emu nga bwesiibula abatulabe. Well, banna Kampala, wakati nga tuli mu kukemebwa, tetusendebwasendebwa okukkiriza ebibi nti kati byafuuse birungi. Sitaani si Katonda newankubadde naye alinayo byakola byalimbisa abantu. Okay. Ensonga ya Kampala rule of law. Because tuli ekibuga kitono kirimu abantu bangi, kirimu interest nyingi. The intermediary must be laws. Number 2, accountability. Ensonga ezo bwe bana abasenda muziveeko olw'obuno obuleeta dikacheti mugenda kukola ki? Kuggwawo. Tugende maaso nga tukkiririza mu Lord Mayor okusigala nga atukolera ebiteeso, atukulembera mu biteeso febe tusuubira nti mwe munaava smart city. Fe definition ya smart city kye kibuga ekirimu abantu nga buli muntu ajja n'akolamu omugabo gwe ate n'addayo mu mbeera ennyonjo gy'asula. Naye ng'era nakyo kinyirira bulungi. Kye bayita smart city okuba nti osobola okujja mu mirembe n'okola ekyakuleese e Kampala n'oddayo mu mirembe ate nga ne gy'olaga nayo waki wateeketeeke bulungi. Essaawa zino twandibadde tupublishinze master plan ya Kampala gye twagala ozimba. Ng'era tubawa reference nti mulaba kye tugenda ozimba wano kifaanagana n'ekibuga gundi ne gundi ne gundi. Nsembayo na kano ekibuga Nairobi tekirina authority, kirina council. Abaffe Nairobi mbi okugeraageranya ku authority. Tulekeraawo okukoppa ebibi. Omulongo Kato yadde aba yafuluma mu budde bwe bumu ne waswa babeera n'ebibaawula. Twagala nnyo okukoppa Rwanda n'omukono gwayo ogw'ekyuma naye waliwo enjawulo. Lwaki Katonda ffe yatufuula bannayuganda ali n'abafuula Rwanda n'atuwa amagezi ag'enjawulo n'endaba ey'ebintu ey'enjawulo n'enkola ey'enjawulo. Singa Rwanda yali nnungi nnyo singa Abanyarwanda tebatambula. Nairobi mulimu taxi mu kibuga ne bodaboda. Mwami Alex abatulabye one neyanza nnyo neyanza part of Africa must have a city that represents part of Africa. But is it still the part? If it is still ekirowoozo kyange ekisinga okuba ekikulu, Kampala ayina political intelligence ku buli stage ya border. Taina economic intelligence ku stage. Taina socio-economic intelligence. Taina socio-economic intelligence. Taina budget esobola kukola ebyo naye taina budget eya intelligence. Kamera zisobola okulaba omubbi asika akasimu okulemesa investor okuddamu okuyita mu kibuga n'akyeyagaliramu. Naye tesobola kulaba zisobola okulaba politician, zisobola okulaba buli muntu. Naye tesobola kujjayo abo abantu abo bali badevelopingewo. Kitegeeza ebigendererwa biba byanjawulo. Political intelligence ayamba politician aba bali waggulu. Kyokka ku economic intelligence twasobola toliddeyo report egamba nti Kampala asobola kudevelopinga bwati economically singa tukola kino. Singa tugamba nti wano tugenda okusanga abasuubula kino naye osanga nakasero wali ebintu eri wali ebintu eno wali ebintu side zone. Nze manyi mu Kiyembe batungirayo ngoye ate osangamu ne electronics. Nze no yali na mu Kiyembe nti bayo Kiyembe kati nga bwensuubula bannange bannayuganda nsaba bali mu Kiyembe batunda miyembe kutidde bannayuganda nsaba okubasaba kino nga bali batandika simanyi boogera mu muzeeyi tova kuki ku muzeeyi tova ku nalabye abanupu abamba abadde luddawa nalabye abanupu abamba bawumuza naye Mwami Alex buli abadde luddawa bannayuganda musigale nga temuva ku mulamwa musigale nga muli focused tusigale nga tuli focused. Bwaba muzeeyi tava ku mulamwa bwaba muzeeyi tava ku main bannayuganda temuva ku mulamwa. Yes temuva ku mulamwa tusigale nga tumanye ekigendero eky'eggwanga kituyagalamu atava ku main abadde luddawa bulijjo. Bagala mujja kumenya. Kakati nyongera okwebaza okutuwa obudde n'okutukyazanga sifa abasingayo okutegeera ku bannayuganda bonna naye okukkiriza nti bwe tugatta emintu esatu n'ena n'abasigadde bonna tusobola okujja ebirowoozo ebitwala eggwanga lino mu maaso. Nyongera okusaba bannayuganda abali mu kutabakabana n'okubonaabona okunoonya school fees tuzinoonye mu bulungi si mu kutta bannaffe.
tuyite mu weekend nga Katonda ye mubeezi. Nsigadde ndi Lwanyaga Alex Rovans akiikidde NUP neyanza bakama bange. Akuddira mu luyimba taluwoomya sisobola kubanga nnyongerako yadde ekigambo n'ekimu ku ebyo bye boogedde. Olunaku olw'enkya ku ssaawa 4 ez'akalasamayanzi tusobwa the interface show ne retired Colonel Dr. Kiza Besigye ajja kuba wano nga yogera ku nsonga ez'enjawulo. Eno no version egenda kuba ya luzungu, so mujje mubeereko ajja kubanga ensonga zonna azoogerako. Ne Snaptalk ku ssaawa 12 ez'akawungeezi omukyala Teddy Tenja ajja kubanga agikutuusaako n'abambejja babiri. Nze omumbejja luwedde Liliana njagala okwebaza omukyala Teddy Tenja yabadde ku camera, so ng'ate mu control room waliyo omwami Mukose Arnold Anthony tweyanza nnyo tweyanzeege awamu n'omwami Rogers Tudya. Abo bwe tukoze okubanga programu eno ogirabanga bw'ogirabye. Kambagaliza weekend ennungi n'okubeera obulungi. Mwera. Are you craving for that special meal that will entice your taste buds and leave you with lasting thrilling memories? Look no further. Spice Island Bulenga has got your answer. Natural, fresh and delicious juice, the best meals. Don't miss our daily specials from Monday to Sunday. Pizza Wednesday, Saturday Pizza Bonanza, you buy one and take two. Come dine with us and feel the experience. We are located at Prime Shopping Center in Bulenga, Mitiana Road. For inquiries, call us on 0704111720. Spice Island, we treat your cravings. The Alternative Digitalk. Real issues, real talk.